بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه أصبحنا وأصبح الملك لله ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Tubaza Allah tabarak wa ta'ala shatu wa dubu wangazi Tumusaba Allah tabarak wa ta'ala Atugase nebio Bituiga mdaru sueno Eda Gaba tumusaba Allah tabarak wa ta'ala tuongero okumanya Okumanya uko kutugase feke nini Atinafe tugase na ko bannafe Ngabu wa gamba wechitiba Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi rahmatan wasa al-ilmu la ya'diluhu shay'an qalu kayfa dhalik qala liman sihhati niyyatuhu yanwi rafa' al-jahl an nafsihi wa an ghayri uksuma ilmu tiwali chiche yinkana tiwali yoshindishogenda kula mudunia mno nubulamuwo nga kigambo kibaita kunonya ilimu leo ekyo nno nga kijja kutereera bulungi nnyo ng'olina ebitendo bibiri ebitendo ebyo bibiri ebikuvaako ate era tekijja kugasa yanwi omalirira n'oleta enniya rafaul jahal an nafsihi okuba nti oyala kwejjako obutamanya rafaul jahal an nafsihi amalirira okwejja ko obutamanya kye kisooka ekituleeta mu ddalu sunga zino tuyingire mu bamanyi ekyokubiri wan ghayrihi n'okuyigiriza banna batamanyi eyo enniya kwe tusomera yirimu si kufuuka basereebu si ensi enkakase ku kyalo bantende nga bwe nina yirimu enki ennyingi era ebimu ku bizibu bye tusanga kasoba n'enniya enfu tekijja kutambula oba eyo enniya enfu Allah gyajja okuweerako naye tebijja kugasa era tusanze abayivu abamanyi nga b'amaanyi naye nga tebimulabikako tebimugasa na mugasa naffe kenyini tatugasizza aga nti oyo w'egindi yafulumira mu yunivasite y'egindi Islamic University ya Jindi, Karachi, Azihari, Madina, ne wala wanji, nenge vikula virala. Mubyo nabyo na ili mchesoko kukula ko, kukula vika kugwe ngagwe. Neisayo, kwata yevintu, ibadazo, venwe mala, noloko jituweleza nafi. Ebigambe vivyayo vila wachitiwa, الإمام أحمد بن حنبل مسجم إيراكا رحمة الله عليه رحمة واسعة بمزر مكة شكومي مكاغا موينا هجرية مغانجي إيراق ناتو غسان يوم مكتوان لكي بيتابو نغا مسند إمام أحمد شتابو إشموكو بيتابي بياما نينيو إنيو مسند إمام أحمد يلي ميزوا إمام شافعي yali akyali muto yali asoma irimu kwa ekitiibwa musomesa we Imam Shafi ate ye enzaala y'omu Makka Imam Shafi ava mu kibuga ky'e Makka yasomesa ate Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhim jamia bonna abo tekuliko sahaba n'omu wadde tabi'in tekuliko sahaba n'omu wadde tabi'in kubanga tumanyi kiki kibaita sahaba nyingo mmekezi n'okujjula satu yalaba ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyo nyingi emu n'amukkiriza bye yajja nabyo ezo nyingo bbiri n'abifiirako oyo alina tayito eya sahaba ate amulaba ng'endi abeera mu kitundu kirala wadde yamukkiriza n'abifiirako tafuna tayito eyo eyamukkiriza n'abifiirako naye nga tamulabyeko
era tajifuna nga Najashi. Najashi yabikkiriza era nabifiirako naye teyamulaba. Era tuwulira nk'omumanyi yenna aga nti sahaba Najashi. Kubanga teyajuza nnyingo. Ate waliwo baamulaba ne babigoba nga ba Abi Lahabi. Tuwulira nk'ogaga nti sahaba Abi Lahabi oba sahaba Abu Jahal. Kubanga bo baamulaba naye babiwakanya. Baalinga naye mu Makka naye babigoba. Era nabo tebafuna tayito. Kaakati ate then bataabe bo tebafuna mukisa kulaba Nabbi sallallahu alaihi wasallama naye bafuna omukisa ne balaba basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama. Era nabo balina ennyingo ssatu. Ennyingo esooka bebalaba ku basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama ne bakkiriza irimu eyo era ne bagifiirako. Baita bataabe nga ba Hasan al-Basri, Muhammad bin Sirin, Uwais al-Qarni, Sa'id bin Musayyab n'abala nkuyanja rahmatullahi alayhim jami'a. Bal ogwe mutindiro oguddako obuzito, mutindiro ogusooka okuba omuzito ennyo mu ddimu umma muno gwe mutindiro gwa sahaba. Bazito mu irimu, bazito mu iman, bazito mutakwa Allah. Ebyo bintu ebisatu tiriyinza kunyenya basajja abo. Era nabbi yabyogera sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti khayru nnaasi qaruni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Abantu bonna abasinga okuba ab'ebbeeyi byebyo bempangadde nabo. Ategeeza basahaba khayru nnaasi qaruni. Abantu abadde mu kyasa kyange be basinga ebbeeyi. Naye ebbeeyi teri mu serebu oba kuzimba bizimbe na kuvuga mamotoka ga bbeeyi. Wa innama ebbeeyi eri mu bigambo bisatu: ala ilmu wala ibada wal a'mal as-salihat. Ala ilmu okumanya nga irimu, kati nga agenda kuva wa singa basajja abo irimu. Al iman okutegeera Allah tabaraka wa ta'ala, okukkiriza Allah ng'agenda kuvaawa asinza abasajja iman. Then n'ekirala al a'mal as-salihat okulongoosa ibada. Ffe ensala gye tusaala oza basahaba bwe baasaalanga eyo gye tubojja obubozi bwetutyo misinde kubanga ffe eswala ezaffe tuzisala obudde bugenze ate tulireeti ate ne tupakuka. Oyo nno n'emirundi emeka? Ebiri. Gwali leeti ate okola ki? Opakuka. Nakulako k'ekibuuzo kye neewuunya mu bulamu bwange nga tusoma eyo Buwarabu kyali mu winter. Nagenda ne nsoma ate ne tulina ne tumpisaawo. Ngendo zizuukuka nga nkere eddakiika asatu ku kibuuzo kyatandisedde eddakiika asatu. Mu bunnyogovu Allah yakula ebiseera by'obunnyogovu bw'ofuna akabugumo tuba tulo. Ebiseera by'obunnyogovu kasita obuguma mu booti obumiri nga bwebaka. Najja leeti mu kibiina abakumi ebibuuzo ne banyombesa nnyo, kale ova wala mwe mutamanyi nnaku yammwe, wajja wano kusoma wedda webasi bano bata ne bayomba. Twali mu pepa agitanga kawaidul fiqhiya, emisingi gya fiqhi, emu ku pepa enzibu ennyo. Ngendo tuuka mu pepa nga abasajja bali mu bibuuzo tuli mu winter nga batuuyana nga kapepa kaziitowa. Musajja nampa empapula zange nga banyombesa nankwasa ekkalaamu. Allah n'agenda nti lamu tawfiq, bonna nze ne basooka okumala bonna. Nasanga batunula bati basomamu bwatunula. Allah n'ansaasira basomamu bwe nti nga we natunudde ate omusajja waabuuziza. Kaakati najja leeti naye ate Allah n'ampa tawfiiqi ne nzikakkana ne nsipakukira mu pepa era Allah n'ansaasira ne njiyita. Sinza kkerabira mu bulamu bwange kubanga nazuukuka ntidde. Abo basajja ngaesaayo nayinza okuga nti ojja kukola kibuuzo okereye
Ekyo kitegeeza ate ebintu bingi nnyo mu bulamu bwo. Kubanga tebali awo kudda awo bintu bajja kwegayirira naye Allah n'ansaasira. Wabula omwami omu ku bannyombesa yakyuka nga n'antunulira nga laba nze mpandiika bannange tebawandiika. Nga baddamu atunuulira nga ndaba alina eriiso eriraga nti alina kyambuuza kukijja kiki okuba nga gw'owandiika ate bano batunda buki mutunuzi kuba lali ateddemu tawfiq nga we nali natunudde obulungi ate nga webakuuziza ebibuuzo era Allah n'ansaasira apepe enagiyita bulungi qawaidi alfiqhiya emisingi gya fiqhi. Tubali twogera ku basahaba then wajja battaabii be baddako era nabo ekibazo toyali ebyo bisatu battaabii balina iman etajja kwenkana yaffe fekigenda kubenkana balina ilmu era balina ne amal assalihat. Naam, katugende mu kitabo twetwakoma luli. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فرأى زحاما ورجلا قد ذلل عليه فقال ما هذا؟ قالوا صائم. قال ليس من البر الصوم في السفر ولمسلم عليكم برخصة الله التي لخص لكم. نعم حديث يا جابر بن عبد الله الأنصاري من مدينة صحاب نو مدينة رضي الله عنه تنميز زوبار مسافري للنبي صلى الله عليه وسلم مو مريم أبادي بسيبي أتي مريم أبادي بسيبي نبالي نجرى زحام الزحام كي كل نجرى بانتون غبكون غاني نين غبسو بدوا nga bw'olengera nti oba ababooda beetomedde kali ate bannabwe ne bakuŋŋaana bano bayomba bano bagamba musembere eyo mumuwujje eyo bata zihamu nabi nalengera akafo nga waliwo zihamu bantu bakuŋŋaanye bali awo kwekubuuza nti ma haatha oyo agudde wansi wa rajulun kad dhullila waliwo omwami ali wansi bamuteddewo ekisiikirize nabbi n'abuuza nti ma haatha oyo ataani. Qalu saim oyo musiibi bali mu safaari nga yasiibye n'atendewalirwa olw'enjala n'omusana gwali mungi n'asinzituka n'agwa wansi n'azirika nabbi kwe kugamba sallallahu alaihi wasallama laisa min albirri assiyamu fi ssafari tekiri mu birungi tekiri mu ibada ennungi okukola ibada y'okusiiba ng'oli mu safaari kyategeeza sallallahu alaihi wasallam tekikubirizibwa toba muntu atya Allah omulungi asiiba okusiiba ng'oli mu safaari si kirungi kubanga omwami ono yatendewalirwa n'akaluubirirwa mu riwaayi ya musilimu n'atugamba nti alaikum birukhsati llahi allati rakhasa lakum abange mbakubiriza okukozesanga olukusa lwa Allah lwe yabateerawo alaikum birukhsatillah wadde oli mwezi gwa Ramadan safaari nzibuzibu si bulukuka kozesa olukusa Allah tabaraka wa taala atwagala nnyo era ayagala nnyo tugondeza kyava tuteerawo olukusa ng'olwo yuridu llahu bikum alyusra wala yuridu bikum al-usr Allah atwagaliza nnyo tugondeza byonna agala nnyo tugondeza eddiini agala nnyo tugondeza obulamu naye nno ati mwana watu ekyewuunyisa fe abaana adamu twagala nnyo nnyo okwekaluubiriza bina adamu gyava yenkana tayagala bintu byangu yitikatikako obuteekateeka obuzito bwa omufu bw'ati tayita mulyango bwe guti bwe muyisa bwayinza otumalawo ffenna ekyoto tebakikuma wano ebyo kwekaluubiriza ekyoto tebamalaga kikuma sibu nga tufiriddwe waka ate si buli omuntu akikuma era si buli omuntu akizikiza abakuumi b'ekyoto balala n'abazikiza baki si buli omu olina okuba nga olina tayito mu famire omu olina okuba ne tayito ekikeegwe ekitinibwa ekitulo kozikiza ekyoto kwekaluubiriza
kwekalubiriza naye Allah ayagala nnyo tugondeza era buli yenna ava ku bya Allah aba agenda kwekalubiriza obulamu bw'ensi aba agenda kwekalubiriza eddiini yenna ayagala obwangu mu dduniya muno wekwate ku bya Allah yenna ayagala obwangu mu ddiini muno wekwate ku bya Allah ebyo byokka ebirimu bwangu يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا ولبيدة أجمعتك الله قاتل ساكو أبا جندي أتوى وليدة أجمعتك قاتل ساكو أجندي ردا كتوى وليدة فهو ولد ديني كهو ولد دنيا وسانغو بلا مغبوان عليكم برخصة الله التي rakhasa lakum abange mukoyisanga olukusalwa Allah labateredewo bobango inamu unawoli ngo inemikisa ebiri ibade eno neno okusanga olukusa katinga oli musafari salako oboli musafari salako oboli musafari sibulukuka Allah agala nnyo okulaba ngo okozesezza omukisa gwakuwadde kubanga yakimanyi nti bwe musafari ate okusiba kujja kukalubirira kwekutirawo olukusa leka kwekalubiriza era nga bwetugenda okulaba mu maaso mu hadithi endala ezijja Allah atwagala nnyo kyova olaba ebyo byonna agenda abisumulula abisumulula addiriza addiriza ddamu hadithi عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر بن عبد الله يوم مدينة مسجد مخزرج يلعب مكبير يبقى خزرج يوكي أنت مدينة وليو كبيرة نينجي ني كبيرة زالي زبي مزو الأوس والخزرج يلعب موافنغا أبا فوزي أبا لي مبينزا الأوس والخزرج يبقى لي واسنغو كفام أبا يفو نبا فوزي na buli nsi bw'ebeera ne bw'ojja wano waffe Uganda kabira ziriwo nnyingi niwo olu kabira ezimu nga ze ziri ennyo mu by'obuyinza ebyo bwebityo nga ne bw'ogenda kapolisi kaawa ojasanga nga te mugisha ye osi naye ngaate waliwo balugwala kati bwebuuze nti bano bonna balugwala tewaliwo weza kulondamu nabeera osi waabo kati al aus wal khazraj mwe mwavanga ennyo kabira ezaali nga enjivu ezirina ku ssente eziri nnyo mu buyinza naye waliwo n'endala banu Qaynuqa banu Quraiza nabo zaali kabira nga ziri mu madiina omwo naye nga tezirina nnyo bifo bya ku mwanjo Jabir ibn Abdillah yali musajja mukhaziraji enjala y'e Madiina radiyallahu anhu kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi safarin فَرَأَى زِحَامًا وَرَجُلًا قَدْ ذُلِّلَ عَلَيْهِ فَرَأَى زِحَامًا بيالي مصفاي نالبا أبانتو ببالي نغبا بسوب الدواء وَرَجُلًا قَدْ ذُلِّلَ عَلَيْهِ نغانو مساجة متدوى تسيكيزي ومتدوى كبوية كاكولي تسيكيزي ومسانا بميكو موچا نعم فقال ما هذا قالوا صائم قال نبي يبوزا ويبادي كيما بغانت مسيبي kwe kugula mwenti kwe kubaga mba sallallahu sallam tulaisa minalibiri asawumu fisafari walu hadithi ndala yogira kwetu tulaisa minalibiri asawumu fisafari ennimi zonna zibamu ennimi ez'abavubuka zibakozesa mu bibuga ennimi zonna zibamu ennimi oluzungu oluzungu lw'ekivubuka nga si lwavunaanyizibwa oluwarabu nalwo bwe luli n'endala kati waliwo omwami yajja n'abuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam olulimi olutali lwavunaanyizibwa yamugamba nti ambir amsiyam amsafar mu njogera emu olwo luba luniga ambir amsiyam amsafar hal min albirri asiyamu fi safar ye yamugamba nti ambir amsiyam amsafar kiri mu byakutya Allah kiri mu birungi okusiba nga ndi mu safari ye nabbi yamuddamu mu lulimi olwo yamuddamu mu lulimi olw'obuvunaanyizibwa namugamba nti laisa minal birri asiyamu fi safari yategeera oli kyabuza omuniga
niti ya muda mumu olo elamu ni mwecho oku higa nati omwalimu tasana teku labi kenyumu nimi ya izo kwa nabi alia sulana yu muda mumu luchi muru nibi ya volu kauboy ni ya muda mumu tulaisa minal birri asiyama fisafari wadori ya lia mbuzi za mururi olimi lwabwe olw'ekivubuka lwebakozesa nga bali mbavubuka bannaabwe ye teyamudda muno ku mulu sallallahu alaihi wasallam. Naam, hadithi eddako. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qal kunna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi safar faminna as-sa'imu wa minna al-muftir qal fanazalna manzilan fi yawmin harri wa aktharuna zilla صاحب الكساء فمنا من يتقي الشمس بيده قال فسقط الصوام وقام فسقط الصوام فسقط الصوام نعم وقام المفطرون فضربوا الأبنية وساقوا الرقاب فقال رسول وسقوا الركاب فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب المفطرون اليوم بالأجر. أنس بن مالك من مدينة صحاب ومتو أتنمي زبيباد النبي صلى الله عليه وسلم مسافري قبل مويز وقسيوة نيه نباقل بفناك فمدونك وومولي نينغا ممسانا مونج baagala bafuna akafo mu ddungu bakole ki jjukira nti eddungu bw'ogamba nti ogenda kuwummula kye kimu tewabawo omuti nti kantule wansi w'ekisiikirize kino mu muyembe oba mu muti guno oba guli era gutudde mu ki musana bye bimu awummudde n'atawummudde muba mufaanagana kubanga otubeera mukasana eddungu kitegeeza tewali green tewali miti n'omuti ogusanga obusanzi mu ddungu kiba kyewuunyisa gwajjawo gutya era gukolawo ki omuti ogusanga mu ddungu gaba mawulire kati nga gubeerewo gutya guwangala gutya olwotali mazzi kakati Anas atunze baafuna akafo nti omulimu balina okuzimba tenti zibanawumuliramu kubanga bwoba tolina tenti kiba kitegeeza tokoze ki towummudde balina okuzimba tenti kati kitegeeza waliwo ku mirimu awo mu safaari mwalimu abasiibye n'abatasiibye kati mukole emirimu egyo abaali basiibye baatendewalirwa ne bagwa fasakata suwamu abaali basiibye baagwa nam wadarabu labniya bano bannabe ne bazimbira butenti wasakawu rikabu era abali tebasiibye bebazimba tenti era banywesa n'ensolo kubanga bo baali tebasiibye nga balina amaanyi agakola emirimu abaali basiibye ebyabalema bwe tugamba okuzimba tenti sizineeza mu enzungu oyingiza munaakuuma n'owesigo eno n'olega ettundubaale eri nga tekiwedde si eyo tenti sebo ze baazimbanga ezaffe enzungu ziri za mirimu mingi tubeera mu hijja nemutuuka mugenda okusula mugyayo tenti zammwe naye tenti ziba nzungu onyula emirundi esatu ena nga tenti emaze okwereega bweti ng'otuuza ng'osika zipu ng'oyingira munda ziri za mirimu okoona enkondo eno okoona enkondo yeeri okoona eyeeri kati abaali basiibye baalemererwa okukola emirimu ne bagwa nabbi n'agamba sallallahu alayhi wa sallam nti dhahaba almuftiruuna alyawma bil ajiri abataasiibye batutta empeera zonna bazimazeewo abataasiibye mu safaari eno bamazeewo empeera ku baasiibye bazimalawo batya ekisooka bakozesa olukusa olwa safaari n'osibulukuka ekyokubiri okuzimba tenti n'ozimbira mukwano gwe tenti eyagudde edda eri ezo si ezo nki mpeera ekyokusatu n'onywesa ensolo ye kubanga n'ensolo zirina okunywa amazzi babanga n'amazzi ku migugu gyabwe ye hadithi eno nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam alaga nti abaali basiibulukuse nga tebaasiibye be baasinga
okufuna empeera mu safari eno kubanga bakwesa olukusa alaikum birukhsati llahi allati rakhasa lakum okwesanganya olukusa Allah lwakuteeddewo ekyokuli bakola emirimu ate emirimu egyo nga nagyo girimu empeera dhahaba almufturuna alyauma bil ajr abataasibye batuta empeera damutulabe عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنا مع النبي قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في السفر فمنا الصائم ومنا المفطر ايه توالين النبي صلى الله عليه وسلم السفر نغمفي مريمو أبا سيبي نواتا سيبي قال فنزلنا منزلا في يوم حار شوالوا كفوتوا أغلتوا مريمو ninga onakolo lwali wo kyanyo era ekyabuli kyokuwummulam omusana gwali gususse nibalaba nga okutambula kijja bakosa kwe kwagala bawummulemu nam wa aktharuna zilla sahibul kisa abantu abasinga yayinawo ekyokwebikka ku musana ng'alina kinene nnyo yayina nga kagoye bugoye sahibul kisa alkisa ke kagoye akatonotono nga katambaala nga keyebikiridde bwati omusana guleme kumwokya فمن من يتقي الشمس بيده أبل مفه بات من يتقي الشمس بيده نغاتيك يوم كونو غواتي وكم في نوم توي غنفسي أما سكسو كلا وارينيا ولو بيتي فو مسانا نغبو باتو تدهو كبكا تيشيكين لشو كلو بكوفر ويتا بو توبي يرابو ويجين دي زبان نفابيرا مباورابو ومبرا نيو بكوفر وغو إرام باورابو أكاكوفر أكاتوبي tukalaba nga yuno ganti bano ate bali kuki ewaabwe tekamanyikwa na banywi banjaga na batu batali bafunanyizibwa ewaabwe katopi kamanyikwa nga kantuka kuyembako ku musana faminna man yataki shamsu biyadihi kyategeeza muffe mwalimu abati omusana nga akozesa mukono gwe kuteeka wano katopi wajiwa kazikirize sikirize ku maaso alabe waalinnya nga wekawa tekaliiwo tolaba olwo obuyitirivu bwaki bomusana katopi mbawarabu ne galubindi za bulaka mbeera ya bulijjo ne wano waffe okujja muyamba de topi ne galubindi za bulaka noga nti oyo sheikhu waffe eduniya egavuga nti yomulukiyama etuusi kubanga yeneeyisa ate wano waffe abantu baki balala babazibuzibu sibanga faminna man yataki shamsu biyadihi kutekwa na kakono kana akabatu kano omusana gukenderemu asobole okulaba naam qal fasaqata suwam wa qama al muftirun fasaqata suwam abasibi bagwa olwenye kuba nti omusana gwali gususse n'emirimu gye baalina okukola egy'okuzimba butenti naam wa qama al muftiruna fadarabu al abniya kati abaali tebasibye bo olwokuba balina nashab bali fit balina amaani be bazimba abuniya tent ze bali bagenda okuwangaliramu mu kaseera ke bali bagenda okumalaawo nga bwe tugambye nti mu ddungu okuwummula otobawo muti kakiba kitegeeza olina okukolawo tenti wajjewo ekisiikirize nam wasakawo rikab arrikaabu z'ensolo ze beebagala balina ngo zinywesa amazzi bano bataasiibye bazimba tent ne banywesa n'ebisolo n'egyo gyonna mirimu gyetaaga ng'olirina amaanyi nam faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhahaba almufturuna alyawma bil ajr enabbi naasiiringa n'ebigambo bye nti abataasiibye batutte empeera zonna dhahaba almufturuna alyawma bil ajr abataasiibye batutte empeera ez'okuba nti bakozesezza omukisa gw'okuba nti baasiibye ekirala bakoze emirimu okuzimba tenti kulimu empeera ekirala okunywesa ebisolo wasakawo rikab ensolo zaffe kwetutambulira nazo bazinywesezza abawarabu balina ebigambo bingi kati rikab ate kiza kitegeeza ki nsolo ensolo okubeera engamiya nsolo okubeera embalaasi oba endogoyi kubanga izeebagalwa nga bwe twalaba wano nti ensolo zirina amannya mangi
atenge ngamia yekyasinze okuba n'amannya amangi mu Qur'an al-Karim. Naam. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان. نعم كاكاتي عائشة رضي الله عنها مولوى أبو بكر الصديق إنزل يوم شبوغ مكة مشالوى النبي صلى الله عليه وسلم atunyumiza ebimu bye yalina mu bulamu bwe era nga birimu ekyokuyiga. Yalinga jjukira nti omukyala ebiseera ebisinga kizibu nnyo okusiba omwezi ogwa Ramadan n'agumalako nga taliddeemu mu butonde bw'omukyala. Kati Aisha atunyumiza nti yalinangayo okuliwa mu mwezi ogwa Ramadan naye n'akereya mpaka mu Shaaban. Amakulu omwezi oguddiridde okuyingira mu ki nga Ramazaani eneetera naye nga alina ennaku z'atanaakuliwa mu Ramazaani enkadde kubanga Shaaban mwezi gwa munaana gwe guddira Ramadan. Kati Aisha atunyumiza nti nalinga ninayo ennaku ez'okuliwa kaana yakunu alayhi ya sawm yabanga ninayo ennaku z'okusiiba kuliwa mu Ramazaani yayita fama astati'u an aqdiya nennemu okuziriwa mpaka Shaaban. Esookera ddala kiba kitegeeza nti Aisha alina obugayaavu apatan Aisha radiyallahu anha agayaale kati oyo wagayaala ffe tukole ki tabangako mugayaavu naye kigambibwa okuba nti Aisha ekyamuleeteranga okuba nti alwawo okuliwa baawe baawe sallallahu alaihi wasallama. Amaka ga Aisha radiyallahu anha ge maka agali gakyasinze okusemberera ennyo omuzikiti maka ga bakyala bannabbi bonna sallallahu alaihi wasallam. Twalaba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuuka e Madiina yagula ettaka lye ekisooka yagula ku sente ze tebaasonda era nakati watudde omuzikiti gwe tebaakola ki tebajamaa musonde tugule wano tugule mankani ummefu n'omuzikiti songa ate ne bwe yandisonze ne basajja be ba Abubakari ba Omaru Othmani ba Ali baiti bayinza ttandika ate okumwekyusiza oluvannyuma nti kuno nnako sente zange naye yagulawo ku zize sallallahu alaihi wasallam yazijjawa. Nabbi yakola nabbi yalinga akola emyaka egyasooka era tukuutira abavubuka emyaka gye egisookerwako nyiikira nnyo okukola tukimanyi nti yalundanga embuzi mu myaka egisooka nava mu kulunda n'agenda n'asuubula n'asuka n'asuulako ne anko we n'avayo n'ayingira mu kampani ya Khadija nayo n'asuulayo emyaka awo naye yali akola sallallahu alaihi wasallam yakola yakolanga sente yagulawo kuki era mulimu ekyokuyiga bwebanga ofunye Allah akuwadde sente togattagatta nnyo n'abasiraamu bire tugule tuzimba omuzikiti oba osobola kola bwomu bwoba nzifunye kola ki bwomu bye tulabyekuwa nebyaffe byogatta guyinze naawe tujja kugatta tukole ekintu nga ffe tulina buzibu abaana baffe bajje muvemu abaana babiri bakayane muzikiti sitwagala muzikiti batuweemu sente oba omwagala wasigalewo omuzikiti awo kitaffe alinako sente mutuweemu sente tubabiri oba siikyo tugenda kuyuzaako esayidi tutunde batulagako kono omuzikiti ogumu batunda limbo yaliwo kati limbo simanyiwa okubagenda okukuba abapunta nga bayingirako ku masijiri akatundu nako ne bakayuzaako kati omuzikiti neguyulikamu abaana abamu bagaye nti tebatuwe sente limbo eri sayidi yeri ettaka lyo neriko limbo batuweemu sente lyonna ne bayuzaako abapunta balina decimals zibatandikira kuba ziba teziweze tebakuwa kati bagenda ozibala okuwera nga ziyingira eno muki awo nabbi yagulawo ku sente ze sallallahu alaihi wasallam teyasonda n'azimbako masijidi ye n'amaka g'abakyala yawasanga omukyala omulala nga bongerako era abakyala abasinga bali ku maka ngaliraaniganye okugyako Safiya binti Huyai yali abeera ewala kubanga y'omu ku bakyala be yasembayo okuwasa sallallahu alayhi wa sallam.
amakage gali wala na tigali kutakaji abala bonna bali kutakaji kukibanja ki sawalla fina twaleke mu nsezo we wunye neje buli eno bagazi yo muzikiti tibamalanga yo taka bya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Bwango genze Madina notunye masjidi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam weekoma then nolengera to oluja je lweyongera yona takali era otwa tundwa tuwakwatwa bantu basimanyi nziba taka ne bali tunda ebizizanyi lwako eyo fruti oba kibanja kya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali wewe nyatabula tibasigaza simanyi kibano wano wali wa Hamza wano wa Abubakar wano tibasi ni awo we kuliko masjidi ye kingdom ye wetandikira ne sasanira ensene tulifena ekitututeyo amakaga ga Aisha radhiyallahu anha ke gali gasinga okubeera okumpi ne masjidi amalanga ogenda weyongerayo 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 era makaga Aisha nabi mba muzika sallallahu alaihi wasallam kati wali kubanga muyafira ati nabi wafira wazikwa amateeka gafuga bannabbi nabi wa Allah yinajava yenkana wafira wazikwa mami nabiyin yuqbadu tewaliyo nabi yenna ajibwamu moyo illa dufina haithu qubida okujjako ngaziikwa wenyini wafiride Allah watu bakyagala Allah watu bakulaki si nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yekka wabula neisa yaba anbiya alayhi salam Allah wamugiramu omwoyo wabamukulaki wazak wamwagala kati Aisha yali muwala muto ati nekira nabi tiyosa nyuba wala bato sallallahu alaihi wasallam atefi ya tukuza nyoba wasaniti ya wasa nyoye bato kuwange damba chalaba balimu bato balimu babidi oba basatu Aisha ni Maria alqibopeya abalabali bachala nga bafumba kudeyo na wena nabana babu sallallahu salamu ya wasa kati Aisha ono nabiyadinga mwitaga nyo nga abamanyi batulaga ni shimulisho kubanti ya luanga wokuliwa yalwangawo okuliwa ennaku zaalidde mu Ramadan kubanga amakaazi gali galiranye nnyo ofisi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam mwakolera emirimu gye ngate wava mu ofisi adaka waliraninganye nnyo kyamulisanga okuliwawo okuliwa so si bugayafu hatta abamu ne wajja ne balowooza nti Aisha alaika ti yasibanga na sitati kubanga okuliwa bwogamba nti okuliwa kukulembezebwa ku sitati kiba kitegeeza Aisha ti yasibanga sitati ninga Aisha sita tia zileke gwenzo zisobola abo abasoka balongofu babanga ibada ya mulema manya tegu tusula na kugeza nako tichoboka kati ya hadithi eno ya Aisha ikulimu maso radhiyallahu anha ya kere wanga okuliwa ya kere wanga okuliwa enna kuzalidde mu Ramadan mpaka kubanga bali mu Shaaban babuza tubashaweza na mwezi okwingira mu Ramadan mpya najukira na yikwanya kwanya na gatagata naliwa ennaku ziri ziyalyamu neno kino tekikubirizibwa Aisha tubulira mu buli zimbeera ye tekikubirizibwa kukere yakuliwa kutuka kuleve iyo iyi ayina ebirala ebyamuletiranga ogana kukere wokuliwa nisha akuiga chichi kituiga mtu singa wa mawebi kule misa kuhinzo kwa wakavamu Ramadhani na uluwala obulade ni uwanfuwa nungri mizi etanu mkaga tuli wanga vizi wajia mchi Ramadhani tuiga mtu haa usha inu mkisa agwa ukuliwa ulava Aisha ya kire wanga mpaka mshabani Shabani umwezi ukulia nyira manzani mpya jimizi kumina gumu tanda liwa naku satu nyezi ya liyamu damu hadithi عن عائشة رضي الله عنها قالت كان يكون علي صوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Era Aisha akomyewo man mata nabi atugamba sallallahu alayhi wasallam man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Singo muntu afa nga baddayi naye ennaku ziba mubanja ez'okusiiba, abantu ba famire bazimusiibira. Singa mama wafa nga mu Ramadan yalyamu oba ayinayo okusiiba ennaku bbiri ssatu, oba kitaata wo yafudde oba mutabani wo, omuntu yenna ow'oku lusegere waliyuhu ye muntu w'oku lusegere, oluganda lwo ow'oku lusegere. Era nga bwolaba bwe tuba tuwa ow'omukyala babuza waliyuwe y'ani, kitaawe oba brother we ow'oku lusegere oyo amugabe oyo. Kati ate wano waliyu mu kusiiba ye muntu wo nga waku lusegere, kati wabeera maama wo ng'oli ku lusegere lwe, wabeera kitaawo oli ku lusegere, wabeera mutabani wo nga yakufuddeko nga nayo okusiiba oli ku lusegere. Gwe omusiibira, gwe amusiibira ennaku ezaddaki ayinayo ez'okuliwa. Man maata wa alayhi siyam saama anhu waliyuhu. Omuntu wafa nga wadde ayinayo okusiiba okubanjibwa. Wabula abamanyi boogera ku nsonga eno ebigambo bingi, okusiiba okumubanjibwa nga si kwa Ramadan, nga kwa naziri. Okwa Ramadan tusasulamu ssente tetukumusiibira, okwa naziri tubategeeza. Ku lwaki? Waliwo ibada Allah ziyakola nga tebazikolera muntu, kati ng'omuntu toyinza musalira swala. Ntiwafiiridde Isha yadde yatuuse nga tannagisaala, kanji musaalire. Ezo ibada za muntu ye kennyini yazeekolera. Ibada y'okusiiba tebagikolera muntu, yagyekolera. Naye kati ate ibada nga hijja ye bagikola okulira omuntu we yafa, singa banga yafa nga takoze hijja oba umura oba musaddaakira. Kati lwaki tugamba nti wano okusiba kwa nadhiri kwe boogera? Nadhiri liba bbanja, yuufuuna binnadhiri wa yakhaafuuna yauman kaana sharruhu mustatiira. Nadhiri liba bbanja, ate ebbanja tulisasulira omuntu. Kati singa oliyetema nnaziri nga bwe twasoma nnadhiri ti Allah bandinkolera bino njasiba ennaku ssatu najja bimukolera naaba nga tetasobodde zisiiba naafa, abantu ba famire bamusiibira. Naye bwe banga kusiba kwa mwezi gwa Ramadan tetumusiibira, tusatuliisa buliisa, tusasulamu mutango ne tumuliisiza abanaku. Kyategeeza mu hadithi eno ddamu an Aishata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Singa omuntu afa nga ayinayo okusiiba, amakulu okusiiba kwa nadhiri omuntu wamusiibira. Naam. An Abdillahi ibn Abbas radiyallahu anhu wa akhrajahu Abu Dawud wa qala hadha fi nadhiri. Aha, wa akhrajahu Abu Dawud, Imam Abi Dawud yashogera kunaga nti hadha fi nadhiri. Era ge madhhabu ga Imam Ahmad ibn Hanbal nti ekyo kibogerako ekyo okusiiba okwo kwa naziri. Era ne Sheikh Hussein ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi aga nti okusiiba okwo okwogerwako bategeezamu naziri, kubanga naziri liba kiki? Banja, ate banja balisasulira omufu. Naye ibada eza nafsi tebazikolera muntu. Naam. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن أمي ماتت وعليها صوم شهرين أفأقضيه عنها؟ فقال لو كان على أمك دين أكنت قاضيه عنها؟ قال نعم. قال فدين الله أحق أن يقضى. وفي رواية جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله
inna ummi matat wa alayha sawm nadhirin afa asumu anha faqal ara'ayti law kana ala ummiki daynun faqadaytihi akana yu'addi dhalika anha qalat na'am qal fasumi an ummik. Na'am, hadith izno zombilili zitegeza nsonga emu emu iraga nti omusajja yajjibwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam atenda lyaga mukyala ni namubuuza damu isose عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يجي والنبي صلى الله عليه وسلم نعم قام بانت مما وانجيفا نعم يكسب كوميز مصيبة يكسب كوميز ونتجمع موز رمضان يكسب كوميز يتحول إلى ألف نلام wangokuwa ku alif na lam ni wada tegeza kusiba kwa mwezi wa Ramadhan okusiba anizo kwa yeye simen nazirize nga gambi nti Allah bali pa kino ndi sibo mwezi nabi na mugamba nti fadainu llahi ahaqqun ay yuqda abanga yiti ayine banja lya Allah kubanga nazirize banja naziri iba kiki banja ate iyo liwaye yokubiriraga nti yaje yali mukyala nga yabuuza nabbi sallallahu alayhi wasallam nti nyina yina yokusiba kwa nadhiri mama wange yafiira yina okusiba kwa nadhiri nabbi nina mugamba nti musasulire era ajja kifunamu empeera kati okusiba okusibira omuntu nga afudde ayinayo ebbanja kubeera mu naziri so si mu Ramadan wano waliwo okwetegereza kwa maanyi wuliriza nnyo singa omuntu atufaako nga addayi naye ennaku ziyali amulamanzaani tukola ki ekisooka bwe kiba nga kibaddewo nga lamanzaani endala etuuse bwe tugenda omusasulira ssente bwe banga lamanzaani era tennatuuka tetumusasulira tukireka bulesi ekyokulabirako kati nga bwe tuli wano nam ng'omuntu onajja afa nga lamanzaani eno tennatuuka tetumusasulira kubanga adda akyalina ennaku ez'okuliwa ye nga ye zibadde zikyaliwo naye singa omuntu waffe alimu okuliwa ennaku zeyali amulamanzaani enkadde lamanzaani empya neetuuka nga tannaliwa ziri najjaafa ate awo tuba tugenda musasulira ssente kubanga piriyodi y'okuliwa yamuyitako bannange fikihi yeetagamu obwongo bungi waliwo waatuuka nga agenda kwewunzika nnyo nga bw'oteewunzika naye ojja sigala tokategedde tuli mwezi ki kati Rajabu si bwe guli singa afiira wano nga babangibwa ennaku bbiri mu lamanzaani tetuna kye tuzikolako tuzimulekera kubanga adde akyalina ebbanga ly'okukola ki ery'okuliwa naye singa tuyingira lamanzaani y'omwaka guno bbiri abiri mu gumu netugiyingira nga tannaakuliwa zeemabega banjiba y'ennaku ssatu najja afiira awo ate ezo tuziriisa kubanga ne tayimu y'okuli we badde yamugwako nga yambalaganye n'ebirala tumulisiza ziri essatu ziri zeeva mumanja mulamanzaani enkadde so seena empya kubanga omuntu wabanga adde yakasibako lamanzaani ennaku ssatu n'afa eziddaku tezimukwatako tetatuuseeyo tezimubanjibwa eziddako tezimukwatako tezimubanjibwa then kiri ekyokuzimusiibira kwennyini okusiba okuli fiziko kwa bbanja nabbi kyabiraga nti fadayinu llah fadayinu ebbanja lya Allah ahaqu an yuqda lyerina haqi okusooka okuliyirirwa kubanga okwetema nnaziri liba bbanja abantu bonna abeetematema zinnaziri ezo manya weesibyeko ebbanja eba lifuuse waajibun oba olina okugisasula ate nga bwe twalaba nti naziri tekubirizibwa innama yustakhraju min albakhir ejiba mubakodo kuteeka Allah ku nninga nange bwompa kino nga nkukolera kino bwompa kino nga ndyokansibayo ennaku bbiri gw'oteeka ku nninga omumanyi
gwekyo kola siba usibi naku bili omusabe kiri naha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ani nadhiri nabi aziza naziri wa qal natuganti innama yustakhraju bihi min albakhiri abakodo ba ibada babira ne naziri mara kumpa kino bampanya obulwadde na saddaka bankolera kino bankola kino obukodo bwa ibada bwekwata sente osaddaake omusabe byokola ki byoyagala nabbi takubiza nnyo naziri ezo sallallahu alaihi wasallam. Naam, damu hadisi zombiri tulabe. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن أمي ماتت وعليها صوم شهر وعليها صوم شهر ماما أنجو يفيدا إن يكسب فوميز إن ينزلي يلي يتمنى نزلي مكازي واتون يكسب فوميز أفأقضيه عنها فقال لو كان على أمك دين أكنت قاضيه عنها. نبي صابن ويموز أنت مسسوري لو كسيبوك ونكريوه نبي نموز صلى الله عليه وسلم أبو كبان ماما ينايب بانجا قالوا أمو بانجا ودولي مسسوري ذا. قال نعم. قال فدين الله أحق أن يقضى. نبي مسجنا مدامنت يا رسول الله ناني ودي مسسوري ذا بانجيريو سنغا ودينا يومونتو nga uyafiri omuntu yambanja senti kati nabiyo kumuga anti fadainu Allahi ahakku ayyukuba katili banja liya Allah juwa atili ya beyi nyo kubanti oliriwa lina haki nene kubanti olisasula nazili li banja. Naam, wafi riwaya jaat muraatun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithi yemu wanuchawu kanyemu atoyo yokubiliya yaje yali mushahara yajja okubuuza yali mukyala n'agamba atya araaiti law kaana ala ummiki dainun faqadaitihi akaana yuaddi dhalika anha. Nabbi era yamubuuza nti gulaba otya abakubanga maama wo yafiira ayina ebbanja n'oli musasulira ali tafunamu mpeera. Naam, qaalat naam qaala fasuumi an ummik ono ye eno naziri nabbi yamugamba nti fasuumi an ummik sibira maama wo naziri eyo yali yeetema kubanga eryo bbanja egali mubanjibwa maaso ga Allah. Naam, an sahal bun sa'adi sa'idi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal la yazalu nnasu bi khairin ma ajjalu alfitra. An sahal bun sa'adi as-sa'idi radiyallahu anhu sahabiyun jadid min ahli al-madina sahaba wa Madina era mukhaziraji aba mukabira ya bakhaziraji musomesa wa umma mumanyi wa ilmu bamtanga Sahal bun Saadi As-Saidi radiyallahu anhu atulite kakati wanatandisa okulaga empisa z'omusiibi mukulya ddaaku ne mukusibulukuka atulaga empisa ezimu ku mpisa z'otalina kwerabira nabbi yafiigiriza mu kusibulukuka sallallahu alayhi wa sallam la yazalu nnasu bi khayri ma ajjalu alfitra wa akharu as-sahur simanyi lwaki mu hadithi ya mu kitabo kyamwe bagisazeeko wetu weetambula mu nuskha ezimu enzijuvu ebitabo bumu balina mu hadithi nga yakikuggu abantu bagenda kulekera okufuna mpeera la yazalu nnasu bi khayri maajjalu lfitira ebbanga lyamalanga banguyiriza okusibulukuka ezimu ku mpisa z'omusiibi ezirimu empeera kwanguyiriza kusibulukuka naye bwe tugamba okwanguyiriza okusibulukuka ate tetutegeeza kusibulukuka ng'obudde tebunnatuuka kubanga ate abamu bamugamba okwanguyiriza ate n'alya ng'obudde tebunnatuuka kye bayita okwanguyiriza okusibulukuka bwe budde okutuuka kibayita okwanguyiza okusibulukuka kwe kulira omwaziinyi n'osooka oyimiriza by'oliko ofune ekyokusibulukuka so si nkyankamula butunda buno mpulidde baaziina kambumalirize mbadde nsika kyabati zino ne mpulira baaziina kamanye ddala okunaba omubiri wali baajati
kubanga ebiseera ebisinga wano mu Afrika bahajati mwezi ogwa Ramazaani babanga bagenda mu rehearsals z'okufumba, bafumba buli kamu kasaziwira ssaawa kumi ayingira effumbiro adhaani yemujjayo. Gwenda wetegereze naddala amaka omuli amaka nga Allah basitudde mu byenfuna buli kamu akasiika, buli kamu akasiika, buli kajuisi aka meroni aka karoti ak'omuyembe babanga bagenze mu competition oba teaching kuyiga kufumba, bakwegezaamu kufumba buli kamu. Kati agenda bagenda okwazina magalibi nga ajjudde engano, ajjudde ebinankani, kanyali okata agenda mu kinaabiro amale okwezigula zigulako. Si ekyo kye bayita okwanguyiza okusiulukuka. Kasita owulira omwazi nsi okweyimiriza ebyokola ki ate okusiuluka tekitwala budde buwanvu, kubanga entende emu bwetemala omuliro gw'amazzi gumala ofuna empeera ezo. Muzimu ku mpisa z'abasibe ennungi kwanguliza kusibulukuka. Era nabbi agenti la yazaalu nnaasu bikhair, tebagenda kulekerao kufuna bulungi abantu, tebagenda kulekerao kufuna mpeera. Kati mpeera ziriziddawa wano oba okutta essunna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ey'okwanguliza okusibulukuka. Wali ayinza ofuna obulungi asinga akutta essunna za nabbi obulungi bwonna buli mukutambulira ku nkola ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Situnaakumulabako yali agivuddeko n'atakaba maziga, buli yenna givaako emikisa gy'okulaajana okuba ebiwobe giba waggulu. Okwanguliza okusibuluka empisa z'abasiibi wa akharu sahur, ate n'okkeri yaddaaku nakyo kirimu obulungi era neeyisa y'abasiibi. Okkeri yaddaaku obulungi obuli mu keri yaddaaku buliriddawa, twabulaba luli nga togera mu kulyaddaaku. Ekisooka obulungi obuli mu kulyaddaaku essunna ya nabbi bwegikutte sallallahu alaihi wasallam. Twalabye dda nti lw'okwata sunna ofuna birungi byereere. Owooza gw'okweyisanga nabbi bwe yeeyisa sallallahu alaihi wasallam kya bulijjo? Okubaako embeera yonna mu bulamu bwo n'osalawo ogyeyiseemu nga nabbi bwe yeeyisa kyakusaaga? Fika nyinyi tubatugenda kusangamu emirembe egitagambika, tukuwone buzibu buno tuvumanga. Ekyokubiri, buli w'oli addaako n'ogikeereya solaati subuhi tekuyitako mu budde. Kati omala okulya addaako yeriira eti bw'etyo, ate ogenda kulagawo solaati subuhi tekuyitako mu buki? Kubanga addaako ogikeereyezza. La yazalu nnaasu bikhair maajjalu lfitira wa akharu sahur, maajjalu lfutur wa akharu sahur. Tebagenda kulekera okufuna mpeera na birungi ebbanga lyebamala nga banguiriza okusibulukuka ne bakereya ddaaku. Mu kukereya ddaaku obulungi obulimu obutagambika mulimu nti togwa solaati subuhi, wabeera mwami ng'ateekamu engatto ze ng'agenda ali ku muzikiti, wabeera mukyala subuhi agisala mu kaki, mu kaseera kaayo akatuufu. Obulungi obulala obukirimu mu kuzuka okulya ddaaku mulimu akaseera kamu ku biseera Allah mwayanukulira edduwa, akamu ku biseera Allah mwayanukulira edduwa okafunye sababu by'oyagala, kikamu ku biseera Allah mwakkiriza tauba z'abantu okafunye, kubanga akadde akakasembayo nga bunaatera okukya nga banaatera okwazina subuhi kaseera kabbeeyi mu buli kimu. N'oba osomedde obusomezi irimu ogitegeera nnyo, n'oba okwatidde obukwatizi Qur'an, n'oba osomedde odduwa hatta n'ebyedduniya, n'oba okoze bukozi loodi waaka mu kaseera ako omubiri gwa mulamu nnyo, ebyedduniya ebyaffe buty ate ibaada ezimu ku nneeyisa. Ate okukeera yaddaaku tekigeza kulya ddaaku mu budde buweddeko, ate ne waliwo okwegendereza. Okereya okulya ddaaku tekitegeeza kulya ddaaku ng'ate obudde bukoze ki? Oteekeddwa okuba nga oba pankicho ebintu ebibalanga birina okubalibwa. Naye bannaffe abamu bwe bamugamba bino ng'ate agayaala ateekamu bugayaavu. Ddamu hadithi
عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجل الفطرة. حديث ما عجل الفطور وأخر السحور. نعم. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Chiswa kukubanga hadithi zina riwaya suka muhimu. Ngeyondala, walone indala. Ni ya Imamu al-Bukhari, nga mutafa kuna alehi ni Imamu Muslim, ilimunti la yazalu nasu bikhairi, maajalu al-futuru wa akharu al-sahuru. Ni wali riwaya zijamu, Abi Dawuda, Mutirimidhi, na. An Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, إذا أقبل الليل منها هنا وأدبر النهار منها هنا فقد أفطر الصائم. واشتبى عمر بن الخطاب رضي الله عنه إن زار يوم شبقى مكة المكرمة أمير المؤمنين سابرواني كلمان أتوقع أن النبي بقامبا صلى الله عليه وسلم إذا أقبل الليل إذا أقبل النهار منها هنا وأدبر الليل منها هنا فقد أفطر الصائم. ني حديث يعني إلمو براكتيكو إلمو براكتيكو بات نبي عليه ورزا غاسونغا صلى الله عليه وسلم أباري وني ومربا كتني عمر ويالي أبدي بوتينغا ناسونغا نالزا. نعم سينغا أبدي بوك ماشي أبو شوكو فينو hati injuba nijja neegwa nebuzibanga eryeno faqad aftara as-saim omusiya bayina okusibulukuka yali alaza budde yalaga budde bakusibulukiramu daku weekoma n'okusibuka okutandikira damu. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam إذا أقبل الليل منها هنا إذا أقبل الليل منها هنا إيكيدي وكيفوتوكا ونويتيتي أما كلهم غبودة بكدة ومسيبنا ينجل أكسيبا وأدبار النهار منها هنا ذين ومسانا نغو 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 مريدا نغو فلميدا ونغو جيندا أما كلهم إنجبا نغو فقد أفطر صائم حبا نكسيبوكا ومسيبي يدى لغبودة بكدة شيشري الله جاءت غامبا وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل مليه أيغرا كداب منيه فكا إنوزي إنجيرو ويني تاندكو كفرما موزي إنجيرو كاف أتغيزا مبدو ويميسانا متانكو أكتانغا لتانكو كفا مشيرو وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض يوزي انجيرو ويبدو ويمسانا من الخيط الأسود موزي انجيرو ويبدو ويشيرو وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ويبدو ويكما جابوا توزي ثم أتم الصيام إلى الليل فتتاو مصيبه فكود بنازلة. نعم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال قالوا إنك تواصل قال إني لست مثلكم إني أطعم وأسقى مولدة مولدة برونج. نعم إنك تواصل قالوا قال عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال قالوا إنك تواصل قال إني لست مثلكم إني أطعم وأسقى. إيه مولم يتجنبهمو إشيزي إني لست مثلكم إني لست كهيئتكم أنا هنا روايه إني لست كهيئتكم يروي اتجدوك بمكتبه
in abaina kigambo kigambo lastu ka hayatikum wanike lastu ka hay so simithlukum lastu ka hayatikum lastu ka hayatikum na choina ihudangatu wanike wakazukuka na kakati lastu ka hayatikum hadithi yani yo Abdullah ibn Umar oyomvuka mtabani wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu tata we sahaba no mwana na yani sahaba oyomukodomi wa nabi sallallahu alaihi wasallam kubanga sister we Hafisa sister wa Abdullah ibn Umar Hafisa yali mchala wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nzala yomu kibuga Makkah yasimuka ne kitawe jenero Umaru ne bajje paka e Madina na igairi munyinji nyo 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 era tugasa nyo kati alese ebimu kubiri haramu mukusiba eneyise ezimu ezili haramu mukusiba naha rasulullah sallallahu alayhi wa sallama anil wisal nabi aziza wisal yatugano kukola wisal wisal yeruwa wisal kivamu wasala wasala wisal yusil okugatobo kuyunga era bawandisi olulimi olurabu tule enyukta gibaita hamzatul wasif teriyo hamzatul alwasif eyunga nabi azizi okuyunga mukusiba niwe mugamba nti gwenga nabi oyunga kwe kubadde olaga nti inni lastuka hayatikum nze siringa mmwe lastuka hai atikum nisiringa mmu nabi sallallahu kibaita wiswaru mkuyunga mkusiba ye muntu asiba mukasira ko kusibulukuka naam nalitani ya mpyanga takombye kakulia ati nasula mukasira ko kusibulukuka na wanga niya mpya na ngataka umbi wa degutuzi nasula kati mkasaya kukulia dafu na wanga atedie yenja ngataka umbi wa kukati kukantu echo chili haram naha rasulullah sallallahu sallama anili wisalu nabi aziza okusibango yunga buyunzi wateke doku liyamu echiro ye nabi alinga ilaba mbuza antigwengo chikola innaka tuwasil ya rasula lagwe uchikola chi uchisiba no uchikola kwe kubawu insonga nti nze chichi nkose sa lastuka hayati kum zesiri inga mwe embele zangu tesiri inga za mwe katono chate yo lastuka mithulu kum yesiu chechivu chidi zesiri inga mwe innama utam wa usqa zinengri jendi siwamu Allah wange nijanywe samu ninengeri Allah jandi sam innama utam wa usqa ndi siwa nenywe sebwa simmele na mazi iman anywe sebwa iman yamuletu okuguma kunjale yonna anywe sebwa takwa yamuletu okuguma kunjale yonna kubanga tubo ganti yutam alisiwa na anywe sebwa wabata sivi ate wabata kozesi tasivi era lumu nabi sallallahu alaihi wasallam yakulako wiswaru mukumi erisemba yo yanaku nya nga takombye ku kantu kubanga olusi yakulanga wiswaru yanaku bbiri kusatu naye olwo yakulako enaku emeka enya sallallahu alaihi wasallam nasiba enaku nya nga yazonna za wiswaru temulimu kulya wadde okunywa nefe yatugaana kiri haramu fe okukola wiswaru hadithi ya maso na tukiriza uwe agadde okukola wiswaru faliwasio ila sahar ya tukiriza okukola wiswaru mpaka kudaku tutusuka u bobango uchaga zengo uri la uyagala nyoku na uwezweko kuwiswaru ya kiriza mpaka kushi kudaku nindo nga kumutu mlija na agambo kukola wiswaru bagi ndo kwa zemanga libienanga ayenje buse
kati ngomugana tanawe anakula diwe swabo oyo tulifenda kubanga kwa kwekaluviza kwa manyi ba ambiya alayhi salam baini mbira zaabu ezitalina tubalekere mbira zaabu Allah ziyabawa na taziwafi baini mbira nyingi nyo Allah ziyabawa nga tayazituwa bawulire biri mu ntaana kati nabi sallallahu alaihi wasallam kana yanamu ayinuhu wala yanamu qalbuhu yibakanga maso ng'omutima gusigala guli on nga oba yebasawo nga munyumya yagawulira mwenna kihamuza agambye bwati kati oyo Umaru yayogera byonna nga biwulira kyewe tuli nikakutanda ne webaka bwoti nkyosibira mu ddwaliro nibaka ate mpulisigala mpulira kana yanamu ainuhu wala yanamu qalbuhu sallallahu alaihi wasallam maso tubetwebaka kompyuta zina tuziswitchinga off zonna ziba off yi yaswitchinga nga kozimu sallallahu alaihi wasallam yaswitchinga nga ko kompyuta kiki zimu أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. دم حديث أبي. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. الوصال كيقوى صلاة كيونغا نبي عزيز وكيونغا كريو كيونغا تشيوا نشاتك إذا مكسيبا نعم قالوا إنك تواصل بس هذا بمجانتي يا رسول الله إنك تواصل قاتين غو يونغا قال إني لست كهيئتكم إني أطعم وأسقى لست كهيئتكم يعني لست مثلكم السرين لأمي ورواه أبو هريرة وعائشة وأنس بن مالك حديثي يقول بس هذا بنيني نقا أبي هريرة نعائشة ni Anas bin Malik radiyallahu bonna bajogera mu riwaya yemu bwetu kyavudde abateekawo bonna bwe batyo basatu nga bwiri abo bajogera tewezi kagambo kawuka namu na wali muslimin an abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu fa ayyukum arada an yuwasila faliwasil ila sahari fa ayyukum arada an yuwasila faliwasil ila sahari محديث يا أبي سعيد الخضر قال إنه بودي ياك الشانس مو بانغوا يا قدي وكسكمو أيونج مكرزا يونج فكهو سحر كسر كدا أما كل يسيب يوازن ما غريبي نتاكم بكاكوليا نوانج ني إن دلنا ناسورا نير كدا كرسوكاو بابانغا أشاعد فبتر شو قد كي ما بيكا حديث يا أبي سعيد الخضري أبي سعيد الخضري سعدي بن سنان بن مالك الخضري رضي الله عنه من مدينة نعم مرواني تجند ماسو قال المصنف رحمه الله باب أفضل الصيام وغيره باب أفضل الصيام وغيره عبادة ذي سنانا تجند كتوين قد مريان غوغرا وكسيب وكسينغا كوكوناكو kubanga ibada zonna zisingana niwezi wa swala tezenkana zisingana kati swali ya subuhi omuntu agenze ku muzikiti okusala subuhi tomugeraganya agenze ku muzikiti okusala dhuhur kubanga subuhi erimu mashaka mangi erimu ebikalubiriza bingi kati esingako kuki ku subuhi esingako ku dhuhur obadde okimanyi nti abakozi abaami abasinga abakola mu kibuga banguyirwa nnyo eswala eza jjama dhuhuri n'asiri kubanga kwakeedi kwakolera kuliko ki kuliko omusalla kuliko omuzikiti zibanguyira nnyo naye babuuze kuzindala tutandikiranga ku subuhi kyojja kulaba abavubuka basinga alhamdulillah dhuhuri n'asiri atuwalira emmere webasalira dhuhuri naye geeza okone kuyisha ne subuhi kati ibada zaawukana obuzito bwazo tezenkana zigenda zikola ki zaawukana muza farada zisingana n'eza sunna zisingana
mukategorizi zamu munna bugenda mukuswala bugenda muhijja bugenda mukusaddaka ne kusaddaka kwe nyini wa saddaka nako kusingana kwanga botulira omuntu alina 15 najja ko 10 na rusaddaka teinka na ina milioni 10 najja ke mitwale 5 na saddaka kwango na alimu mbira nzibu nnyo acha saddaki demu na mumwe nyini kukatini kakola ki kali na namenya ko niyo tugamba no milioni 5 alhamdulillah talibu ki bubi kwanga inawo najja ke 5 najiwayo na yafuna mpira ni sizenka katugenze mulyango ogulaga okusiba okusingana kukukunako lwakuba mulyango guno okusiba kwagenda okwogerako kwa sunna enako eza sunna ezisingana okusiba okuli wajibu kwa miteeko ebiri oba esatu okusiba nga kuli wajibu kuyingira miteeko esatu omuteeko ogusooka Ramadan Shahru Ramadan al-Mubarak okusiba omwezi ogwa Ramadan okuli wajibu ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam abangi mwabakiriza kutiba furida kiri farada kumwe okusiba okusiba okwokubiri annadhiri okwokwetima annadhiri nako kuli wajibu okusiba okwokusatu kafarati kwemitango okwaki okwemitango ngo inabyo byotabudde fasiyamu shaharaini mutatabi'aini asibe miezi ebiri fasiyamu thalathatu ayyam kusibe na kumeka satu eh okusibe na kwesatu kujja mutango gwaki anejukira yo okusiba okwo mutango okusiba na kusatu kujja mu faini yaki kulayira eyo kulayira kujimwe nakumeka satu au siyam thalathatu ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha ahlaftum wahfadhu aymanukum kusibina kwe satu ene waje walio kusibina kwe satu fasiyam thalathatu ayyam fil hajji wa sabatin idha rajatu nokusibina kwesatu muhijja kwata sazi nsoro kuwango kusali ekisoro ku haji kikakata akoze hajja tutamato wabata sazi ngata sazi nsoro aba ajja kusiba ennaku 10 esatu muhijja omusanvu nga zeyeka tilika asharatun kamila ze 10 enzijufu kakati ze nsiba esatu ezili wajibu Ramadan nazili ne kafarat emitango ensibe ziddako zijira mulaini ya sunna ensibe ziddako zijira mulaini ya sunna biidhnihi tabaraka wa ta'ala an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أني أقول والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت فقلت له قد قلته بأبي أنت وأمي قال فإنك لا تستطيع ذلك فصم وأفطر وقم ونم وصم من الشهر 3 أيام فإن الحسنة بعشر أمثالها وذلك مثل صيام الدهر قلت فإني أطيق أفضل من ذلك فإني أطيق أفضل من ذلك قال فصم يوما وأفطر يومين قلت فإني أطيق أفضل من ذلك قال فصم يوما وافطر يوما فصم يوما وافطر يوما فذلك صيام داود عليه السلام وهو افضل الصيام فقلت
فإني أطيق أفضل من ذلك. وفي رواية لا صوم فوق صوم داود شطر الدهر صم يوما وأفطر يوما. عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه صحابي جليل mvubukono omuto amanyi gali gamuwala gawala kusiiba ennaku nyingi. Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Amru ibn al-As, ye kenyini sahaba ni tatawe naye sahaba ba Amru ibn al-As sahaba wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bantu be Makka. Kati mutabani we Abdullahi ibn Amru ibn al-As bombiri bashabu mwana ni tata radhiyallahu anhuma. Kati mvuko no Abdullahi ibn Amru mvuka mtu yae asibe irani bamuliranga yewera awera nkolokoto radhiyallahu anhu la asumanna nja kusiba busibi wala akumanna layl n'ekiro kyonna nga nsala busaazi. Kireka bino ebintu byedduniya bijja tuleetera obuzibu. Nze kanve ku duniya kusiba maishitu ebbanga lingenda okuwangala obulamu bwange bwonna kusiba busibi. Nabbi n'amutumya sallallahu alaihi wasallama nga bamugambye nti envubuka bw'ati agamba bw'ati ne bw'ati, era bwe yatuuka namugamba nti naamu kadi kultuhu, ebyo nabyogedde sallallahu alaihi wasallama nabyogedde. Nabbi n'amugamba nti aaa tokola bw'otyo, sum waftir siiba osiibulukuke, wakum wanam oyimukeko ekiro osaale ate weebake. Sum waftir siiba olumu siiba olumu osiibulukuke, wakum wanam oyimukeko ekiro osaale ate weebake. Era namugamba nti namukuza okusiba ennaku essatu ennaku enjeru eza buli mwezi ayyamul bayt. Era namutegeeza sallallahu alaihi wasallam nti ezo ennaku bw'ozisiiba buli lunaku lumu luzitowa ennaku kumi. Kati bw'osiba ennaku essatu oba osiba ennaku makumi asatu ennaku enjeru ezikola omwezi ezibeera mu mwezi ennaku z'omwezi kumi na ssatu ng'enjuba omwezi gwakanya ekiro 13, 14, 15 buli kumi oli sibidde olunaku lumulumu. Wasum min kulli shahri 3 ayyam, buli mwezi omu ennaku meka 3. Amakulu gwadde asazeewo okusiiba nga buli kanaku nga teri kusiibulukuka, omwezi guno gwe wali n'omula siiba mu ennaku 3. Abdullah ibn Amr ibn al-As namugamba nti inni utiiqu afdalu min dhalik, kumanyi gye nnina nsobola okukola ekisinga ekyo, mpadde ennaku ssatu butimi. Nabbi namugamba nti fasumu yauman waftiru yaumain, kale siba olunaku lumu ng'olyawo bbiri. Ze ennaku ebbiri eza wiiki Monday ne Thursday, ze ennaku ebbiri ezaki eza wiiki Monday ne Thursday, olyawo siba lumu n'olyawo bbiri. Qala inni utiiqu afdalu min dhalik, inni utiiqu akthar min dhalik, nsobola n'okusiba ekisinga ekyo mpadde kitono. Nabbi namugamba nti sumu yauman waftiru yauman, kale siba olunaku olye oluddako. Wadhalika siyami daawuda alayhi ssalam, era yali ensiiba eya nabbi daawuda alayhi ssalam, yalyanga olunaku lumu n'asiba oluddako. Era mu tekiniiki eyo oba ojja siiba emyezi mukaaga mu mwaka, kubanga kiba kitegeeza buli mwezi osibako ennaku 15 n'olyako 15 mu mwaka, oba osiba emyezi mukaaga ng'olidde emyezi mukaaga. Era omuvubuka namugamba nti inni utiiqu aktharu min dhalik, nze amaanyi gakyampala nkyalina mangi era ompadde katono. Nabbi namugamba nti la sawman fauka siyami Dawuda alayhi salam, tewayo kisinga ekyo munaku za sunna, komaawo kimala, tewaliyo kisinga ekyo ekya okusiba ensiba ya nabbi Dawuda alayhi salam.
nabiyu min anbiya nabiyu mukwa nabi wa Allah haba mukwa nabi ya bebei atimu wana watu tutuwamu manya tumisa hako nyamasu ya inevi ntubinji nyo era inevi afayon kuyanja nabi Dawud alayhi salam Allah gantu wa taira mahshura wiyaringa suma zabuliye Allah jia musako ngabula wa Qur'an jiasa ku Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ibinyonyi tibigenda ibinyonyi nga tibisula kugenda kuno nyabiyakulia uledobozi nga bikungani ya kuyene bimweto labiti ya jibalu awibi maahu wa taira nenso zizadanga mu ulwa toniye flow edobozi nga yaringali flowing ya ine dobozi ya ine dobozi dunji nyo nga nenso zizadanga mkulo kusuma ku mbufunze nga vokanto msaji ya suna ulunji Qur'an ya ili ya suna ulunji Zabuli Nabiyullahi Dawuda alayhi salam dobozi dunji nyo ekyokubiri Allah jama baina al-mulka wa nubuwa yamuwa bibiri ye yali kabaka kingi bamta kingi David bali banafi Nabi Dawud alayhi salam yali kabaka atenga nabbi jukira nti obwakabaka bulabika mu mbeera butya okuba mu mbeera za shiriki obwakabaka tumala gatambula butyo si wasooka mu Buganda kingdom yonna yonna niwe maguru mewa abu yonna obwakabaka wo misoso soso tokula bwati tagira ino ntagenda yo ntatunula yo Nabi Dawud alayhi salam yali kabaka atenga nabbi ate mutabani we yaja na muyitako Nabi Sulaiman alayhi salam yali kabaka nga nabbi atenga bijodoro nga bishi ee obugagga tayi agina kudayo kuba nabo wa Nabi Sulaiman alayhi salam nini Nabi Dawud alimu gagga hivyo nango vitade kumabali naam wewe nyengeja kulanga mu ibada zino kabaka mukozi alimu sajja mukozi Allah tukati wa alanna lahu alhadid na mugonde zebyuma ya vikulanga mu engoiza barwanyi ni wazigula na afuna sente ye mukozi akola mu byuma ya asibe bitagambika ya asali ekiro kyonna ekyo kiraga ki omuntu alina kwekulusanya nnyo so si kuddaawo kubeera mu raha umula yona Nabiyullahi Dawuda alayhi salamu kulevo kwali mugagga nabbi kabaka naye asiba leero enkya naalya naasiba oluddako naalya oluddako ku bugagga obwo wanewaffe ate sente bwe zirabika ate okulya kubeera kungi buli kaseera mumwakwenyanya buli kiyitawo alina okirya kubanga sente ekolaki weeri era Nabiyullahi Dawuda alayhi salam kana ya akulu min amali yadihi yamalanga ntu yokujja nalyo kalya mala kola na tuyana bana yakola akula mu byumu biweta weta izo ntu yo okula ganti mali ntufu etekedo kuva mu mpruyos sikulera ngalo sikulera ngalo kati Nabiyullahi Dawud alayhi salam yalinga asibo lunaku nali olunaku yensiba esinga yokube yebeyi mu nsiba zonna eza sunna ensiba za sunna nyingi tuina sitati tuina naku enjeru tuina mbade ne Thursday tuina yauma ashura tuina yauma harafa neye ensiba ya Nabi Dawud alayhi salam kana yasumu yauman wa yafiru yauman yezisinga zonna wabula tekubirizibwa kujirwako tekubirizibwa kujirwako nga bwe tulabye nti bannabbi Allah yalinga abawa ebyabwe ebirala tatugambibwa nti in lastuka hayatikum nze siri nga mmwe innama utama wa usqa nze ndiisibwa nywesebwa Nabi Dawud alayhi salam wadde yasiba nnyo ensiiba eyo
alyalunaku nasibo ruddako nalo ruddako nasibo ruddako ate fesuke zwajirwako bo gitambule miezi ngene 5 nam kiba kitegezo si miezi 2 olide 2 soka to mule kigendwo kwanti Abi Darda radhiyallahu anhu yajisiba nnyo ne munafuya natuka tokuva kukusiba konna totale konna nokwa wajibu ngata kyakusobola ati amakulu nga nina manzani kwejja akola ki alaba ndabi okote kukubirizibwa nnyo kwa Dawuda alayhi salamu kulu ako kakati wale wavuka bakusiba kirungi okugezanga mutoldanga obuzi nobireka buliso twalanga muko noye cheki nganula bagoyimirinde wali ata bavuka basibe nsibe ya Nabi Dawuda alayhi salamu ati nebibatabukako bitya anti abasibe ya Nabi Dawuda okula atenge mandeze ne Thursday obye njeru bobo kenze kuya Dawuda bine bila bileke kubanga oli ku top oli ku ki ku top kati zine la zileke tambula neti okujja kunga zimakinze bwanga na siba nga ku Sunday yasibe ya Dawuda na kumanda inakulia atina gara ne manda ajikime kati ku luku bya demo ya Dawuda olota budde kwata ku kimu niwe kigira mu layini yo nga kimakinze tikuluo kuna badde nsi olwa Dawuda ate na lulu akuna ate lweru tuyinza okukuta tuli fenna niyo wanabbi Dawuda alayhi salaamu oba oli ku nsiba esemba y'okubeeyo waggulu kati zino zikole ki kubanga omu zibatabukako nga laba ziyingiragana n'enjuba yagala zisikayo ate nazo ziryawo ssatu ziriraaniganye ate ne madi ne tazina za zeetaaga ate neeri ajagala kwatako kimu otambule n'ekyo bakuba nyama simu nga kyate badde nsiba zino ate kakati mmande eri wano weyimiridde ate mmande weyimiridde badde sinakusima badde nakulya nam tumugamba nti ati wakitegeera kutegeezi ddamu hadithi tulabe عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول والله لأصومن النهار ولا أقومن الليل ما عشت نبي يغامبي بوا صلى الله أخبر رسول الله يغامبي بوا كوانغا بامو لدانغا يوغرا بيوغنيا يوغني بغامبا النبي sallallahu alayhi wa sallama nti mutabani wo Abdullah ibn Amr ibn al-As ayinabini wa manga agamba A B C D yagenda kusala nga busazi kiro kyonna tulikwebaka atagenda kusiba busibi tuli kusibulukuka ebbanga lyagenda okumala nga mulamu faqultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi qad qultuhu bi abi anta wa ummi twaga ntuko sikulayira bi abi anta wa ummi yalinga njuga yaba warabu kaka sansonga ye nitikolonga kulayira era kuba kuba kulayira nabi andi badda kuwera sallallahu alaihi wasallam nabi ogedde kaka sa gwe nabi wa Allah ni mama wange ni kitange kulwa kitange ni mama wange nawe ibi bigambo kitufu nze nabi koze iki nze nabi ogedde qal fa innaka la tastati'u dhalika فصم وافطر وقم ونم وصم من الشهر ثلاثه ايام فانك لا تستطيع ذلك تجب بسهولة اشو كيجي كيري محديثين نو ويمي ديم كاتون اشو كيجي كيري محديثين نو سي كيرونجي كوبا كيفوا كو عباده عباده وبو غنا جيكولا تو توكولا كينيني كوبانغو جاكولا كينيني ebisire bisinga bwe kikutama kikutama lumu Tudda yukula na chini. Tuwe karubiliza nyo. Matukula bagina nasumule chifuwa kukuruani. Asume juzu nyanya ulikanaku. Tuwe sula kutambula miaka jiwela jamaa. Echiva mwa tukino Musa angeli asume nya. Ngani mte chawela ate. Ate nga asaze chinene ila. Akatono tono. Ninga kabao. Kasi ngo gungi. Tegukula chi. Ngateguja kutambula. Khairu al-umur adwamuha nam embera singo kubera nunchi yeberawo wa in qalla wadikatono nenga kabao
Omuntu okubanga asomenga pula za Qur'ani tan buli kanaku naye nga ekyakiwangalirako obuwangaazi bwe bwonna kisinga asome juzu ettaano ettaano buli kanaku atambule emyezi ena bimutama amulemu yaka esatu atalyoka adde. Ekisookera ddala khilaafu sunna kyawukana ne sunna za nnabbi sallallahu alaihi wasallam okukola ibada ezo bwe zityo ja kusibanga busibi jakola kikyawukana ne sunna. Ekyokubiri bigenda kutama obiveku totally. Addiini yusir, eddiini eri simple. Addiini yusir era abyogera mu Qur'ani ti yuridu llahu bikum liyusira wala yuridu bikum losir, mbagaliza bawangu sibagaliza bukalugo. Wallahu yuridu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa, Allah agira twanguyiza kubanga omuntu yatondebwa nga munafu. Bono bikubako ekifuba bagenda kunafuwa. Allah yatonda omwana adamu wa khuliqa al-insanu dha'ifa, obutonde omwana adamu munafu, ekintu bwe kijja ennyo kimutama n'akireka. Obutonde omwana adamu, okumanya obutonde omwana adamu bwewuunyisa, ekintu bwe kijja ennyo mu maaso ge kigwa valiyo kamba nyumize yake ekirinyuku byewuunyisa. Osanga emakka omuntu nga beera makka okuva waasula ne Kaaba weeri waliwo kilomita azaana nga takolanga hijja ali myaka nsanvu kubanga agiyitengera ng'ayitawo wali ku sitwiti yagwadde ebbeeyi maaso ge agitava ng'ayitawo wali si ya bbeeyi. Naye ffe tuli wano tufa kugenda kulaba ku ki ku Kaaba kankulya ekyenyuma ekyekyo abawarabu bajjawo ne batukyalira nagaa ntwale bujagaali nga tumanya luguudo lugendayo n'ayooka yeewuunyaga wangi ffe tuli tubisomako mu bitabo tubiraba muno twagala genda kulaba biyitiriro by'amazzi gwali wano nga nekkubo etuuka ebujagaali tulimanyi neyeewuunya nnyo ebintu ebyo ebyakula mwana damu bwati ekintu ekimubeera awo bali nnya agula tiketi naali nyefangisa woteeri kujja n'okulaba bijagaali wali okirowoozeza nako ggwe nkimanyo ki fono nabona nyi sente zange nabiseera oli agula tiketi ya nyonyi n'apangisa ne woteeri sente zitagambika naye nga zikulaba buki kati omwana damu bwatyo twadde tuna ekibuuzo eggulo ekyatwewunyisizza bambi ng'akibuuza alabika nti ali munnaku omukyala bwamutunako sikyasanyuka mpulira mukooye ate bwe mugoona ekyo si kirungi nkoze ntya munyambeko. Ekituufu nga kiri nti akoze ki akooye yagee nti bwemutunako sisanyuka. Ebiseera ebisinga embeera efaanagana bwe tumanyi weeva bwe yali amufuna yafa bbyute ate nga bbyute ekimu kuigimalawo kumutunulangako bw'omuddinganya amaaso ekendera ate tetujja kugamba tojja mumutunulako ate munawangala muti munawangala mutya nga tomutunulako kati abafa bbyute manya egenda kuggwawo nga takyuse nakukyuka tannakwatwa nako niye olwokuba nti omukoze eki bw'omulamanyiza amaaso ebbeeyi egwa ebbeeyi yaliwo ebbeeyi ng'akuliwala ye nabi kyavaga nti faru bidhaati ddiini ebyo biveeko ebya bbyute esiraliteke wali ku ddiini kubanga yo tegwa bbeeyi. Kyomukazi asala nnyo swala asiiba nnyo asoma nnyo Qur'ani bintamye wali okiwuliddewo wegula basoma Qur'ani asala asiiba siyagala bbi ebintu bibiri nga abasajja abawarabu batugamba nti kulla shay'in idha kathura rahusa illa al-adab wal ilm, ebintu byonna ebiri mu duniya we bisukka obungi bigwa ebbeeyi okugyako ebintu ebyo tebigwa bbeeyi. Ebintu bibiri we byeyongera ne we byeyongera bitya byo tebigwa bbeeyi al ilm ndi kati alina erimu nyingi nnyo takyatugasa wal adab n'empisa ebyo tebigwa bbeeyi byo
Ne bisigadde sente bwe zisukko bungi ku muntu ate bati kya mugasa eri kenyini atabukana butabusa tandika kulega bakuba ddalu sente nga zimususeeko tulanga sente nungi naye naza ate bwe zisukka tebitabuka nam kati ibada bw'okola bwe zikubako ennyo ekifuba kye tutiira kiri kimu siyinza okukutama ne zigwa ebbeeyi mu bulamu obwo nga tokyetaaga nam kulla shay'in idha kathura kiba mukathiri kulla shay'in idha kathura rahusa kifuka rahisi illa al adab wal ilm eyo ekyo kigambo kya buwarabu kigambo kya magezi muhikamu ze balina tubale tukomyewa wasum min ash-shahr 3 ayyam فإن الحسنة بعشر أمثالها وصوم من الشهر 3 أيام زنكو الساتو أيام البيض ذات جيزوانو صلى الله عليه وسلم بلوناكو لمومنكو بلوناكو لستوينكو كومي بوسيوينكو الساتو مميزي الله يتواغل نيونا توانغوزا إبادة بوسيوينكو إنجيرو مميزي وبانغا سيوية إنكو مكومي أساتو وبانغا بلوناكو لستوى كومي كومي زينتلا زوفنام نعم وذلك مثل صيام صيام الدهر الى اكسبي نكو ساتو انجيرو وبانغا سيبي اوماك كوانغا بولي مويزو بوغو سيبي قلت فاني اطيق افضل من ذلك فاني اطيق افضل من ذلك زماني جيمنينا مبولي دانغا سولو كولي تسينغا كويشو نكو ساتو مويز يا رسول الله ومفرد بوتيني نيونجرا قال فصم يومين وافطر يومين نمونجرا زاويكي Monday ne Thursday. You can do swim Monday ne Thursday. Ziba nyinjiko kusinga ez'omwezi. Banga zezi bazigenda kumpi mmeka. Mumunana buli wiki mbamu nako bbiri bbiri. Abaddamu wadde ssatu n'amulinyisa eddala n'amutola ku munana. Era nazo namugamba nti inni ufiku afdala min dhalik. Era amanyi gakyaliwo tunagakwatako nyongera. Kwe kumuza ku nnaku eza nabbi. Dawud alayhi salam kati abaddamu wadde omunana n'amutula ku 15 abaddamu wadde omunana yasooka n'amuwa ssatu mu mwezi enjeru Abdullah ibn Amr ibn al-As n'alaga nti amanyi mba sinaga kwatako n'amwongera omunana Monday Thursday n'alaga nti ekiraga kyaliwo n'amutula paka ku nnaku 15 sumu yawman wafturu yawman mu mwezi obwo siyumu nnaku mmeka 15 Ero omuvubuka n'alaga nti gakyakoze eki amanyi gakyaliwo namuga nti aa tewali okusiiba kusinga kwa nabbi Dawuda alayhi salaam ezo zimala nam wa anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna ahabba siyami ila allahi siyamu Dawud wa ahabba salati ila allahi salatu Dawud kana yanamu nisfa al-layl wa yaqum ثلثه وينام سدسه وكان يصوم يوما ويفطر يوما وعنه إلى عبد الله بن عمرو بن العاص يتنمي زبينه بغمبا وعنه أبات جزانت حديثين إرجي وقولي أبات دي وقبول أتوى نغي عبد الله بن عمرو بن العاص بس حبا نوى نبو مبيلي بفن بيجز بيعمان تاتا نوموان عمرو بن العاص رضي الله عنه bamutego mutemula kuna kuli batemula Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu era bali batemubali na temula bantu basatu kuna kulu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu ni Amr bin al-As tata washabon na wina batemula ngina kusomeza 17 mwezi wa Ramadhan mwezi wa Ramadhan mwaka wa 40 hijiria meeting ya yabuke ironze date ezo lifena ninga bali mu bifo bya njawulo Ali yali kufa era ye bamutemula salat subuh nga Muawiya ali Damashq yimuita Damascus kufa Iraq Damashq Syria ate nga Amr ibn al-As ali Makka ebiseera bali ba amiri nga Ali ibn Abi Talib ya amiri wa kuntiko bano bakulira masaza
oba matwali bamulo okulonda batemu bakhawariki bali bagenda okubatta ne babawa ennaku z'omwezi ne babatuma bagende mubifo ebyenjawulo balina okujja mu budde basuke babeerewo baguumiike amanye nti malidaadi owa omwagala esaawa ezi kyabeera bweziti saawa ezi kyabeera wano bo bwe baava mu meeting ne baddamu ne batula eyabwe eyabasatu ne bakyusa date ne zikkamu ku 15 lwaki nti bwe twabadde mu meeting mwinzi ovamu afumye amawulire nti 17 wete tofuluma bo ne baziza ku 15 meeting yabameka eyasooka ne bakama baabwe bakkanya 17 Ramadan twagala mawulire eyaddako eyabwe abasatu ne bazisala naye ye Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu tiyalusumatuka yali yaziina omusajja namutemula ate Muawiya ibn Abi Sufyan mu Damashq gyeyali era naye yali ayaziina niye omutemu yatunulira sayizi namutya Muawiya yali musajja muwaggufu ate nga mulwanyi namige nga mutendeke nnyo kati omutemu yanoonya engeri gy'omutemu kubanga balina okutegeera namutemula na kiso na fumu kasaale nga mukafo wa yazini yonna okujja fumi tamufumita kyasobola tosobola mumutemula na fumu yali amutya yamufumita mu kisambi kubanga yamuva mabega naye tiyafa yajjanjabwa naawona ye Ali yafa radiyallahu anhu Muawiya ibn Abi Sufyan n'abukayo n'ekisago kati Amr ibn al-As e Makka bwe yamala okulya ddaako kubanga bebanga ba amiri ate nga bebayaziina bebasaaza ebintu byabasajja bikwewunyisa olwalira amiru nga yaziina olabanga agudde ebbeeyi amiru bafuneyo akavubukavubuka okakole ki nibali abasajja nga ye yaziinira ku muzikiti gwe Amr ibn al-As bwe yali afuluma okugenda ku muzikiti omubiri ne guyiwa olutiko omubiri gwatya yeekanga mu mubiri gwe naakyo fuluma era ye tebamutemula yali abira n'omutabani we waka namugamba nti genda osaze salatu subuhi bagensibodde kujja baatemulamu oyo kubanga omutemu yali yamubala nti ku subuhi yafuluma mu mulyango ogwo era ne bwe yaggula oluggi bensaali kumbi yali taze radiyallahu anhu ne batemulamu omuvubuka gwe yali abira naye abamu baga yali muvubuka buvubuka nga amukuumako abala baga yali mutabani we naye mu byonna akyewunyisa nga asobola okusaaza ng'omukulu tekisangika nga singa ono taliiwo n'asaza bulungi nnyo nga tebawo okujulira naye gwe baatemulamu kati omuwuli gagenda okufuluma ng'abakulu bonna bafunye obuzibu nange wange bazze ne basimu mutabani naye ate nange Muawiya bazze wange naye bangi tiyayi Ali yagenze ebyaliwo ngenda kusoma ezi 15 omwezi ogwa Ramadan omwaka ogwa 40 hijiriya nga wayise emyaka 3 wayise emyaka nga emyaka gwana mugumu ndowooza zijukira nga gwe gukyafu bwatyo naaba nga yattibwa nga wayise emyaka 30 nga nabbi amaze okufa sallallahu alaihi wasallama bwatyo Ali ibn Abi Talib n'atuva ku maaso yatemulwa Muawiya ibn Abi Sufyan n'afuna ekisago Amr ibn al-As yatya n'atafuluma kugenda ajjali yetennatuuka sigamba nti yategeera atyaba waliwo embeera abantu abo balina engeri Allah gyabamanyisaamu yafuna okutya mu mutima gwe ne yeeraliikirira n'atafuluma wabweru radiyallahu anhu abba kakati mu hadithi endala ya Abdullah ibn Amr ibn al-As atulaze nti nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama nti ahabu siyam ila llahi siyami dauda alaihi ssalam okusiiba okwa sunna Allah kwasinga okwagala kwe kusiba kwa nabbi Dawuda alaihi ssalam wa ahabu salati ila llahi salatu Dawuda alaihi ssalam neswala Allah gyasinga okwagala muswaliza sunna tuli mu sunna wano si faraba neswala Allah gyasinga okwagala era ya nabbi
Dawuda alayhi salam ya nabi Dawuda ibadetia kana yanamu nisfu al-layl wa yakumu thuluthahu wa yanamu sudusahu alayhi salam nabi Dawuda alayhi salam yugulaba yiba kanga ikitundu kyekiro ekisooka nayimirira ekimu ekyokusatu ekyekiro niyibaka ekimu ekyomukaaga ezo fractions obuyigirize nabi bwe yayina sallallahu alayhi wasallama kati ayogerede mu fractions kana yanamu nisfu layl yibakanga ekitundutundu kyekiro ekiro ekisooka nga yibaka nabi Dawuda alayhi salam awo muze omubiri kubanga obwedda aweta byuma obwedda aweta biki ng'ali mu kunonya riziki wayakumu thuluthahu kimu ekyokusatu ekyekiro nayimuka n'asinza Allah we tabaraka wa taala wayanaamu sudusahu ekimu ekyomukaaga n'addamu neyeebaka enkya alime okusumagira ku mirimu eswala ya nabi Dawuda alayhi salaam era eswala esinga iyo tatahajjud gibaitaani tahajjudi kubanga tahajjud kitegeeza kusooka kwebakako n'omalayisha newebakako ku tulo n'ojjoozukuko n'osaala ومن الليل فتهجد به نافلة لك نيجي يوم تون بزوككم وبليدي وسالي السالي ذا سنة مزنة سينجا وبرونج مسالي ذا سنة تهجد او كوفا كوبليدي نوغينا كمسال سيكي تندو شاكسا كبانا كوكو تبيرا مبون تدام تنو نياريزيكي era abantu abasala tahajjudi Allah abogerako nnyo mu Qur'an nga batenda tatajafa junubuhum anil mabaje yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun ababimbulula embirizi ku buliri kubanga omuntu webaka nga wakooye ate obukoowu bweyongera kujja bonna ne bukomawo kati wakati mu bukoowu n'otulo n'osalawo bimbulula embirizi tekiba kya bulijjo kiba kitegeeza ku mutima kuliko imaani muli munda mutima kanu qalilan min allayli ma yahjaun wa bil ashari hum yastakfirun abo abwetwogerako abo abagenda okuba mubifo byebbeeyi ku yomul qiyama ekiro bibakanga katono eyo mutumbi basanga kumukeeka nga ali mukola istigfaru ali mukola tauba twefena twogere aya kitulekeerwa mu Qur'an al-Karim Allah yogera nnyo ku bantu banzukka kiro eswala ya nabi Dawuda alayhi salaam ey'okuzukkako ekiro ngaosose kwebakako naffe ezaffe abanafu naffe yatuwa olo ezaffe ez'abanafu nazo weeziri kubanga ya nabi Dawuda wogyewunyiza ezimu ku swala enzibu kwe kuzukka n'osala ate n'oddawo ne weebaka eyo nzibu nnyo kubanga bwoddawo n'essubi olanamira nayo gitekuba mutulo eyo nzibu nnyo n'ozukka n'osala n'oddawo ne weebaka bw'otegendereza subuhi eba efuuse yaki yatulo kati ate ya nabi Dawuda alayhi salaam kana yanaamu nisfahu wa yaqumu thuluthahu wa yanaamu sudusahu biri bisatu yeebaka nisfu ekimu ekyokubiri ekyekiro ng'akyebaka wayakamu thulutha kimu ekyokusatu n'agenda mu ibaada wayanaamu sudusa kimu ekyomukaaga n'akyebaka kati find x tuba kuba mu bibalo byabaali bavuga nti find x n'alyoka asaza olubaawo lwonna n'alumalako ng'ali ku namba egi kimenya abaana bakyabisaze naye baffe babisaze era ebyo oba mabijjawo asaze olubaawo oba waliwo n'olulala nini wansi w'olubaawo neyeewolayo nga wekiba kitaba abikkula empapula nga nnya ali ku namba egi mathematics n'anoonya x kimu kyakubiri tulo kimu kyakusatu ibaada kimu kyamukaaga kwebaka kati oba byebiki ebyo ani agenda okudda eka atukolere atubulire essaawa ezo nti kimu kyakubiri yibakanga saawa ezi
kimu kya kusatu zino zisawa ziyamalanga mu ibada kino kimu kya mukaga na dawne yebaka njagala omuntu amanyo okubala jamani agenda tukolele fraction zeza tubulire tip musawa ze kirozo ne 12 kiba kitegeza kimu kya kubiri sabwezi kimu kya kusatu sabwezi kimu kya mukaga kimu sudusu kimu kya mukaga isudusu ozitubulire inshallah zine munya abamu bagenda banga wano zine musomesa mathematics bwe tutuka wano atashawanika mukono eh kati we musajja uyu musomesa mulamba naye kati saa zino tali mbasomesa tayinza kungamba nti mathematics eyo nja mumusaza muleete ayinza basomesa history history bakukyusa kyusa bwaliba ogidde mu mathematics ngadda mu history bwogira mu geography ngadde eno mu mathematics نعم ده حديث لابس وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحب صيامي إلى الله صيام داود إن أحب صيامي إلى الله صيام داود نعم وأحب صلاتي إلى الله صلاة داود كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه وكان يصوم يوما ويفطر يوما وكان يصوم يوما ويفطر يوما تابدا بيبيو عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث صيام ثلاثة أيام من كل شهر وركعتي الضحى وأن أوتر قبل أن أنام بس كاكاتي وانو bavudde kuswalire yabamanyi natwete yafe yabanafu iranga hadithi bakuwechi wa Abi Huraira Abdurrahman bin Safar ad-Daws injara ye Khaybar radiyallahu anhu afuganti awsani khalili bi thalathin mkwanu gwange famfe yanamile ebintu bisatu atikiza nabi sallallahu alayhi wa sallam nibino bimulamira nam bila ganti yali amugamba nti olabanga eddiini ye ekendedde bintu birekanga bino bye biraga nti eddiini ye ekendedde ebiraga nti otuuse kagwe wasemba tokyalinamu kadiini n'akatono bye bino wammanga amakulu bw'onafuwanga kale birala byonna bireke bino tobisulanga nkukkiriza nafuwa nga bw'oyagala naye bino tobikolanga ki ekisookera ddala kyotalina kuleka siyamu thalathatu ayamu min kulli shahari biri bya nabi Dawuda biveeko simanyi kusibamadde lwakuna ezo ziba munaana mu mwezi nyingi essatu tozirekanga essatu okulanga ki kweyongeza Dawuda tojja zisobola nyingi 15 mu mwezi mande n'olwokuna tojja bisobola nyingi ziba munaana mu mwezi zino zo tozirekanga essatu siyamu thalathatu min kulli shahari siyam thalathatu ayami min kulli shahri kusibe naku emeka ako kalitokalikanga wadonafu yote wa an autira qabla an anam olwokuba nti esula ya nabi ya Dawudi eri yokuzuukuka tojja gisobola olwebakanga mufu kati witiri gisale nga tonneebaka an autira qabla nga tonneebaka saala kubanga oli munafu tojja kusobola kuzuukuka bino tugenda byabaki byabanafu naye ekirala warakaatei edduha ne rakabiri za dduha kubanga omunaana mungi kaakati wekibanga ebyabanafu weebuuze nze naawe tugwawa wekiba nti abyekwata ku ebyo bebakulira abanafu kati awe bakabaka mu banafu nze naawe tugwawa kubanga ku ebyo byonna tekuliko kyetukwatako neeki neekimu kyokka bwe tumala ne tukakasa ensi nti betuli ku nkola ya salafu saalihin era nogamba nti oyo musalafu oyo si musalafu oyo musalafu oyo si musalafu oyo musalafu oyo si musalafu ayina akasengejja n'akakuŋunta nazze eno nazze eri nazze eno nazze eri eno sayidi ataddeyo ekigambo salafu oba eno ataddeyo ekigambo ki kati namuze eno namuze eri oyadde eno yadde eri kati ababaliraanyiganya abasatu bonna baddeeni bali bonna abaana bali eri ebyo ebisatu
tujja kusula kusula laka munane za buha olubu nafuka lisala yemeka lisuzirika tujja kusula kuzuku kachiru kusala uitili ilakeji natoneba tujja kusula naku kuminatano eza Dawuda tujja kusula naku munana eza mandi ni Thursday siwa ebi satu mwezi hivi yaba nafu chukani mba nafu mwe njini tunatuka msa Allah tabarak tatasasile tuifina siyamu thalathatu ayami minkulli shahari nadamu na hatu gonde za sallallahu sallama ukusibi na kwezatu za injeru usuru utazisiba nga zirirani ganyi kuwanga nuzisiba nga zirirani ganyi na chucha haba maa chaba haba ina maa usuru ganti kumye riso ukanzi kwe kwanya kwanya nsike moru rumu ninde kumye ryo kubiri wakati mu mwezi na mune kwanya kwanya nsike moru rumu ninde kumye risemba yu na yu ne kwanya kwanya nsike moru chi na chochi kilizibwa ensiba yu na kwenjiro yu ebifani yu suka mchimu eche chochi sivanga zita nganye satu cha wamani chabashi chava amani na damu na nadiriza nati sallallahu sallam ya damu nadiriza chichi nafitufunu tu ingilida ba ichimbu yegi ya usuro kusiba muli kumi rumurumu obozi sivye ni hila chowenkano lia sivye zile zile ani ganyi banga waluwa amani na ufumu waluwa amani na ufumu sivye zile ani ganyi chowenkano uli isoka yaba funye omukisa gokwante asibe ayamu albaidu asibe enjeru zenyini kubange ekyo mwezi gwa gwakanyo ngane ekigendererwa wal hikma fi dhalika Allah tabarak wa taala atunaze kama zambi tutukule ngo buddo bwekyo babutukule bisere ebyo tutukule mazambi dam hadith labe عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث صيام ثلاثة أيام من كل شهر وركعتي الضحى وأن أوتر قبل أن أنام كانت صلاة الضحى يتمي الضحى وراك سلك يسال الوام إلينا من يابدي يتوى صلاة الإشراق ilayo buha nga wetushimanyife nante sura zina manya agasuka mchi mulimu nesubu hiyo inabili yesubu hiyo fajiri zuna zina manya agasuka mulimu tutu waga laba wana atama yeruwa yeisha atama ate asu ibajitapati edala asu ibajitawuspa أتي الظهر الأول الأول إيه الأول كونغا يسوكا جبريل يسوكا في جزء النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنغا ميجز السؤال نزا سنة زنا من يغسوكا مريم كاتي لا يدي نبوحا لا يدي نويتي نتراويا نتهجدي أي سؤال يدي أي يوسف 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 katine buha era ye ishiraq echu samanya okusinzira akadde bojisala mukadde kaya kasokera ddala eba ishiraq bojikere yamu ifuka buha ati sulati buha ye sola jiye kumukukere waje kumukulinya empeera bulwojikere ya noyisala ku ttaano empeera ziba nyingi ttaano kitundu ziba nyingi ttaano dakikanga makumi ataano bulwojikere ya lwaki omwana adamu bwamala okuyingira mu katale n'akwata ne ku ssente kasitoma ono n'oli nti atagende ku musaala aba musajja ng'oyingidde akatale bakilayanti bayingidde batiddeoli kafoomu bakwetaaga buli kilayanti akuwa yeetaano esatu etaano nti musooke mulindeeku mali ate okusaala buli weekerewa ng'erinnya ebbeeyi نبي نتكلم بحديث موسى صلى الله عليه وسلم صلاة الأوابين عند ترمض الحصال عند ترمض الحصال
eswala eyabuha abakugu baayo banyiniyo mukugisaala inda taramud alhisal hiswalu ye sagiru ibil akayana kengamia akayana kaki kengamia tibugenda kutale bobu sigalaka katibwira butulatulawo mulujja kati omusana bwegutane ko kwake nnyo wansi wawe ushale bubusitukawo ne buvaawo bugende mu kisibo inda taramud alhisal kasita omusana gukuba ne buyimukawo ne buvaawo zisanga mukaga awo bagiteeka nabi wajagala wasinga ebbeeyi kusalatu dduha ibiramu empeera nyingi nnyo ng'ogitadde eyo kubanga omusana ebiseera ebisooka kuba gukyali mutono kati ettaka etuukira okwokya nga bwelinnyako wansi lyokya akayana kano kuba tekakyasobola kutuulawo kayimukawo ne kakola ki jjukira nti nabbi yali mulunzi nnyo nnyo olaba ebigambo byonna byonna ayogerera mu ki examples azireeta nnyo mukola ki mu by'okulunda kubanga yalwayo nnyo salatu lawabiina esula y'abantu bagala okwenenya al awabiina ebantu benenya maaso ga allah tabaraka wa taala inda taram kiva mu ramudu twakyogera nga tutandika luli twagamba ramudu okitegeeza ki shiddatu lhar pereketya waki wakasana kati akasana bwekasukka wansi awo nekokyengami akagamiya akato kagenda okulyanga emirembe gikaweddeko nga kayimukawo nga kaddayo awo wasinga okubanga ewalungi ekitono mulaka zaayo ziba bbiri obutono bwayo ziba bbiri ate obungi bwayo ziba munaana naye waliwo eriwayo egamba ekkumi n'ebbiri ey'omunaana yesinga obunywevu wa an autira qabula an ana n'okusala witiri nga tonneebaka kikulu nnyo ekyo nno bannange bino byetwogerako wano buli muntu yenna ayimirira emimbali ayina okwerwanako abikole tusobolera fangwizi buli kiisi nti nyimirira wa mimbali atuyambe buyambi akole ebintu ebyo lwaki buli woyimirira emimbali twagala okukuyigako naye tojja bwe tuba twenkana weyiti totugasa bulungi nga twenkana weyiti yemu mu imaani mu takwa olaba ne wetubanga mu irimu tuli mu weyiti yemu oyinza obutatugasa nam oyinza obutakola ki obutatugasa wa kya kibadde ki wa an utira qabla an anam wa rakatay dhuha biwedde ebyo ebyo naam tugende ku hadithi eddako عن محمد بن عباد بن جعفر قال سألت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة قال نعم وزاد مسلم ورب الكعبة إنك وزير حرام وقصيبي واحد watututeka kyo muwalisi w'ekitabo ennaku eziri haramu okusiibibwa waliyo ennaku eziri haramu okusiibwa nga zo tezikkirizibwa ddamu hadithi labe an muhammad bun abbad bun jaafarin qal saaltu jabira bun abdillahi radiyallahu anhuma anaha nabiyu sallallahu alayhi wasallama عن صوم يوم الجمعة قال نعم محمد بن عباد بن جعفر تابع يلي تابع ومكة ومتى محمد بن عباد بن جعفر تابع مويزي وأبي هريرة نجابر بأصحاب بيسمكو بمبيري بيسمكو كسمكو يلم ومبوكون عابد يلي مسجى من الدين نيو asinza allah tabaraka wa taala ebitagambika bamitanga muhammad bun abbad bun jafar musajja mu quraish naye taabe kyeyalaba ku nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama naye yalaba ku basahaba nabasomako nnyo irimu nga abi hurayira kati atunyumiza bali batuse bali mu ddarasa lumu
nabuza Jabir ibn Abdullah atuye mna Madina Jabir ibn Abdullah nabuza anti anaha nabiyu sallallahu alayhi wa sallama ansiyam yawmul jumaa nabi aziza okusibuna kule jumaa tabe onu yali achulia kunga bacho ugiranti okusibuna kule jumaa chile haramu kwekubuza Jabir misumisa we guwasumanga kun nabi sallallahu alayhi wa sallam yaruzi iza kala naam wafi muslim na yunga kwenti warabbi lkaaba mkula ila umrezi wa kaaba echo nabi ya chigana nabi ya gano kusiba onaku orejuma niyo gano kusiba onaku orejuma atafarudu okulua ulamu nunga nchua kalu josiba chagana sallallahu alayhi wa sallama nga hadithi dakulua chagana kusiba onaku orejuma yu hidi onaku orejuma hidi usbuwa ya hidi yaachi ya wiki kate kuna kuruwa hidi tiba siba ilamu nako zili haramu wakusibi wanga utugino kulaba mwasu zi hidi zombili hidi l-abha hidi l-fitri tiba siba chili haramu kubenga waliyamu tiamu njaka kutani kila wuku liwa neda chili haramu wakusibi kuna kuza hidi katine juma mwiki juma ya hidi ya wiki nabia chiziza wakusibi kuna kuruwa sallallahu alayhi wa sallama. Naam. Dam. An Muhammad ibn Abbad ibn Ja'farin qala sa'alt Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anaha an-nabiy ibn Ja'far tabi'i Makkah ati Jabir ibn Abdullah yashaba azalwa Madina. Naam. Anaha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama an sawmi yawm al-jum'ah qala na'am وزاد مسلم ورب الكعبة. نعم. عندك الدفو. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. إن حديث يمنيري رقم نعتدم وقولم. أتغاني يقصون كل الجمعة. Illa ayasuma yawman kablahu au yawman baadahu. Kakati ni masalaga mgege na kujagi mwagali nye wa salafu. Wa salafu ya Uganda. Gaki nda kulabi kako. Neeche unisa. Tagenda gako onako umuanisuwe chitavu. Ketatu kina kula aluwa chita gako nyeko. Tagenda gako onako. Agamu kumasala. Agaku urakati. Wa salafu ya Uganda wano. Alipo kumanya ni wajibati ze swala ni arukano ze swala ni inga hadise zaji ya kumasi alago zonazi imanji ni evi tabu mwezidi ni evi mwashika vyo gerako nga watani kukusunsula okusipu na kurumuka goloza mumanyi wa ilimu niwe vibu wayo nga ataa kuma tada muku lavi kakumo vidali tagenda gako unakuwa no sheikh kakati muhadithe eno atulaze ntinabi ya gano kusibu unako ulo kutano kwa kujako ngono sibu unako kablahu au yao manbaada abandu ulo kutano ngatuluna ba wabawuru unako uchi ila ayasuman yao man kablahu au yao manbaada atulo kutano ulo itawo unako shoru dako ayagalo kusibu unako urejuma unako bangu inechimuku bibiri ngatuja tusibaruka ya kuwele kereza ako before over after zino ya disi zetuokila kwa zonazi limu Bukhari nani? Ni Muslim. Tale ese hadithi ili gano kusibu na kurumu kaga imamu Bukhari tiyajireta ni imamu Muslim tiyajireta luansonga zino wa manga luansonga zino wa manga imamu Bukhari principles zizari ya gubiri langa wandika hadithi ngatazi vako yu hadithi ya ite tetu tena qualification is kuingira mchitabo che ite qualifying ya jeke ingira ukubanti nafu ngatenza jite kamu mchitabo che hadithi ya sabuti ya gano kusona kurumu kaga elabu watu ne imamu muslim baate kwa mateka hadithi yonene ingira mchitabo chino ene visanyi zevino kujula wibibu lata jite kamu wewe unye mbine mbija danyo ne wewe unye nakativa chizura nga hadithi eriko kushu ni maka nyinji nyo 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 ayo kusiba sabuti
nenga wili ne Bukhari yagani ne muganda ne munne muslim yeshe wunisa wetu ganti zino hadithi baze gatako Bukhari ne muslim tolooza ganti batula Bukhari tula wa ne muslim katani kokogera nangi wenjogera bawo andika bitabo ne bijja bisinka nanga bifanaganya ero gamanti abamanyi begatta ku nsonge tolooza ganti batula mu conference bali ona yogere kigambo no wete miyaka 20 no yinada nacho ogera ngatale byo kuchono ne bifanagana kibaita okugatta kwa abamanyi Rifenda kati Imam Ahmad ibn Hanbal ayogere bigambo bifanagana bya Ibn Taymiyyah nga wakati wa bibalwe miyaka 5 ono yafa no wete miyaka 5 najja ne ona yogere kigambo nga kifanagana ekyono gwatala banako nga tamweze na kusoma kyono ebifanagana kibaita okugatta kwaki kubanga amazima gasigala mazima mahma tala zaman wadibanga liwanvu ye wanajja abalala gugasigala maki mazima wade generation zizawukanye gasigala maki mazima rifena nina kwa ekifana ekimu Imam Ahmad ibn Hanbal yayogera ekigambo ekigambo nti bwogenda muntu bakwita ku mukolo yukira mu haqqi al-muslim wala al-muslim as-sitt mulimu ogwa nti bwakuyita ku mukolo genda jangu ngina fumiza muwala wange tulina kuyingira nyumba tulina akika genda naye ddi bwabanga akunokoddeyo anga akunokoddeyo ng'okuwa kaadi oba okuja nakugamba naye singa ajja mu muzikira nti bannange mbayise ewange tunayo omukolo mujje obusobola obutajja kubanga kiba farudho kifaya abanaagenda bajja tukola ki tumalira naye kasajjaga nti mukama wange mbadde nina omukolo nkwetaaga kiba wajibu ogenda okujjako ng'ofunye era ekisonyiyisa ng'okufiirwa kulwala waliwo ebiyinza okujja ebigwawo awo ojja kusonyiyibwa naye budde eyo neweegayazagayaza sina gagenda mu bantu bangi sina gakoowa nakoyi neweegayaza ogwo musango naye Imam Ahmad yugira nti Imam Ahmad ali eri mbasooka tuli fenna 1964 hijiriya gye bamuzaalira ate Taymiyyah 1661 katunulira distance eri awo olaba obuwanvu obulya 1964 hijiriya 1661 hijiriya Ibn Taymiyyah azaalibwa baayogera ku mukolo ebigambo ebifaanagana nga tebabyerabye tebyetegedde nakwetegeera Imam Ahmad aga nti bakuyita ku mukolo gw'embaga nga yakuyise najja nagamba nti nkuyise ku mukolo n'osanka ebiri haramu yimuka wogende naye ate bw'ogenda ku mukolo gw'okuziika n'osanka ebiri haramu toyimuka wokuvaawo sigalawo ebigambo bya Imam Ahmad newaita emyaka 5 newajja Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a n'agamba nti bakwita ku mukolo nagwambaga n'osanka ebiri haramu vaawo ogende bwoba ogenze kuziika n'osanka ebiri haramu tovaawo kugenda ye n'ayongerako ate tolw'ensonga nti ono akuyise ku mukolo waali mulamu genda omugambe nti omukolo ko kuliko ABCD biri haramu ngenze ate oliwo mufu taliiwo ate yeetaaga nnyo omuteeke mu dduwa n'okubaawo okwo ku mukolo gwe ogw'okuziika oba oliawo kina kye kimugasa tovaawo ebigambo ebyo byayogera abamanyi babiri nga banjawulo bali mu generations zanjawulo ne centuries zanjawulo naye nga bifaanagana ate ng'ono teyalaba ku byoli ono teyalaba ku byalwa ku bya munne yagamba nti abamanyi bakyegattako tulowooza nti batula mu conference hall ebaaliini ne bakkaanya oba ejindi oba wa babada kaakati hadithi ey'okusibula omukaaga bamasheekhu bana babiri asheekh Muhammad bunu Ismail al-Bukhari tagireese mu kitabo kye n'oweekitiibwa Muslim bunu Hajjaji bunu Muslim Naisaburi enzala ye Irani naye tagireese kubanga ekimu ku byo principles zaabwe zebali bagoberera nga tezijjuza
te qualifying kuingira mbitabu vyabu echo kubiri abamanya bavuga twese kwate bagiraba natiye ya masu gabwe kugira bako wabulanga kisoka kikiri awula echo kubanti yeyite juza bisanyizo kubanga basajja abo nga wandika hadithi mu kitabo ki yamadanga kujeto olola jeva ani ajinjigiriza ajinjigiriza jijja kwani agenkula ngo bajja kawa waliwo musajja yali mulimba nnyo muzivu kanti yongeresi bo yali mulimba kati kibanga okuzaala omwana sawa zino natanga okusomesa abana kanti lumuna ali mudasa seka Abdul Karim seki Abdul Karim sentamu nga bagi zino okuzaala ngo liya fadda oyaba mulimba tuwafudu mdasa ya seka Abdul Hakim msechi mpi na hatu gamba kwati nga hitu nana kutani kakua magezi kuyafira kuyaba mulimba tuwe tumujia kuyidimu kati abasajja wabi ya gendri zanga guwa kuzara mwaka kwebuti omu yafa mwaka kwebuti kati wa msuma kodi ya basazi wabia yugula sili mitu waro ajia tuwe bifu wifena wabula hadithi yu kusiburo mkaga tibajirese ni wale wale manyata bajiriko wabangu wali ya tebe nkila nechi game chiganti yolo mkaga alusi yolo ujuli za huliwo ati tumunyigira watuona wabaya tebe nkila nechi ganti ya alusi wa ati tumunyigira guwaita fakihu umukenkufu muhirimu tanyigiri za bantu kuyefu shalabia nga chechitofu tuoteke doktor mbrana chena mutaba fakihu lifenda uru nsonga ndiba kunyonyola abamanyi nola banga buno ujulizi businze kubulu khubari kitumita khidiri wa nabi Musa alayhi salam kakinsa muyirimu Allah gwayogera ku Qur'an fawajada abidan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma nasango muddu mbaddu bangwe nawayirimu gwenawe kisane yirimu khubari yoyo kikizo mwita khubari oba khidiri byonna bituufu abamanyi abamu bagamba nti nabbi abamu bagamba nti si nabbi kale gwe kyokola kiri eki ng'owuliza bujulizi bw'omatira nabo bw'ogenda nabo waliwo bagamba nti khubari eno obujulizi bwabwe buluwa bagamba nti bw'oba eri musajja mulongoofu te omulongo fiyo nabwa sinkana nabbi wa Allah si yabira boss nabbi yaba boss ati wano khubari musafari yene yali ani tekisoboka mulongo okulira nabbi wa Allah ekyo kimu ekyo kubi omulongo fiyo nabwa bafunye omukisa okuwangala ne nabbi tamuchunga tekuba akachunga munne kubombi kubanga nabbi ba nabbi ba Allah si bachunzi niyo musajja yachunganga nabbi Musa alayhi salam nezi warning ezitagambika gundi gwe eno last warning kati ba warning abo yetonda ba warning abo yetonda tebiyo mulongo fa warning nabbi wa Allah hatta nin nabbi yenyini gwalaba ko nabbi nga warning warning abas bashabba ridwanu la yajmai tuifenna echo kusat tebiyo mulongo fa funa ku mukisa kuwangala ne nabbi nayagala aveyo mulongo fiye nabu afuna omukisa okulira na nabbi aganje okufanya wala kumsange wano siva wano khubari yagoba Musa alayhi salam tosiwe nabu gumikiza mbira obu gumikiza buti busula kuwangala nangi nakasemba yo akalaga nti khubari yali nabbi yali weiti nene tewali yo muntu wa bulijjo agenda maso ga nabbi namusinza yirimu tosula kutuka maso ga nabbi nga gwena yirimu nyinji osinga nabbi ati nabi Musa ita ina yirimu kukubazi na kana kato nyo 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 kari chari mshibaya kwa yirimu liki ya ina kachaba vama nyibaga ancho yu yali nabi wa Allah kati wale abaga ancho yali nabi na mwani wale toho wawe kwa ancho wabujuli zo usoka nabi yatumiza kabe amakumi awiri mwabo awiri mbameka awiri mbatana oyutalini kati nga baba anukula nga baba gamba nti ali mbali batatu nyumiza ako nga ba nabbi na munyumia nga sibiria nga nti utia mtu nyumiza ako mabibu mabata antalimu kwa nga abibu mabata anubajuti
Rufina. Era ujuzi wa ulabuga nchifetuga wabuga minti yali nabbi abidan mine ibadi na mundu mbadu bange kimala Allah tamuise kwa rasulan wa nabiyya kwa ujulizi waba kakati kwa wotu nuli la wotu ujulizi uli nebundu toya ula nzi nagendo kumaliza ngabalinda wabazi toye nyo ila khubari mita nabbi alayhi salam alimu bali Allah watatu njimiza akonga wa nabbi chenja gade mubino nti faqihu umukenkufu muilimu toka sika nyoba ndo basiba kumasi ala agalimu khilafu nga gotewe nkendine gano nti baba gende na go era si kirungi kuyimuka kufuma afuma bantu oloko basibi olomu kaga nubafuma afuma baba tubalu sibye nubafuma afuma leta kubanga isoko bujuzi webuli ekigamba nti bufu bunafu ekyo kirala naye bwo bukola ki webuli era kuliko n'abamanyi abamanyi naye mu kitabo kino ye sheikh takonye mu nnaku ezitasiibwa olw'omukaga taluleese ate hadithi ezirimu zo ziragalusiibwa kubanga oba onoosiba olunaku olw'okutaano olina okusiba yauman qablahu lwe lw'okuna au yauman ba'dahu lwe lw'omukaaga kati ne yiraze olw'omukaga balukola ki بالسيرة دم حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده عن أبي عبيد مولى بن أزهرة واسمه سعد بن عبيد قال شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما يوم فطركم من صيامكم واليوم الآخر تأكلون فيه من نسككم نعم twagenye nti atandise okutulaga ennaku eziri haramu okusibibwa asoose n'ejjuma era ejjuma tutabye lwaki agiganya ogisiiba kubanga yeidi yaki ya wiiki naye n'akukkiriza n'akwayo omukisa oba onoosiba olunaku before oba olunaku after osobola ogisiiba kaakati wanno ekirala kyaganya okusiiba mu hadithi ezeeko wansi eva ku Ubaydi مولى ابي مولى ابن ازهر ويتابع ايه يتابع وي مكه اتنيميزا انت يسيبا يسال صلاه العيد نو يسيبا عمر بن الخطاب رضي الله عنه ناملا غانت نبي غانو كسيب النكو النفس نبي تزكيزا كسيبا ونكو لسوكا lwetusibu luka okuva mu Ramadan yaidi lifitiri olunaku olwokubiri taakuluuna fiihi min nusukikum lwe mulirako bye musaze lwe lunaku lwa idi l adha zeidi ebbiri ziri haramu zisiiba haramun abaganda bagamba haramaini naye ng'ate ekyo si kituufu ekya haramaini kiri haramu okusiba ku lunaku lwa idi zombiriri idi lfitiri ne idi l adha kubanga nnaku zakulya wano ebisula biyise nusuki abiyisani nusuki kubanga ne mu Qur'an Allah bw'abiyita qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati bagambye gwe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti swala zange zensala n'okusala ebisolo byange wembisala jukira nti okusala kwali mushiriki mungi basalira lubaale basalira amayinja basalira emiti nakati era okusaala nakati okusala kukyali mushiriki basalira ebizimbe basalira emisingi ezo zakeedi ezo ennene basobola kusalirayo wansi eyo bayikula ettaka ne basalirayo ebyo byonna byonna bikyali mushiriki mungi okusala kizibu nnyo abantu bajja mushiriki wokusala nabbi yamusangawo sallallahu alaihi wasallama era kyola amateeka gakwatagana n'okusala gakka mangu nga tukyali makka suratu al an'am makkiya yakkira makka
kubanga okusala kikulu nnyo mulimu shiriki mungi nga tulina okugyamu shiriki mu kusala mugende mu tawhid aye gani tukulu inna salati wa nusuki wa mahyaya ni musatu anam ate nga anam yakira makka zezimu kusula ennene ezakira emakka kubanga essula ez'emakka ezisinga nnyimpi kakati mu hadithi ina laze nti yidi zombiriri tokizwa kusiiba kati wakafuna ennaku ssatu olwejjuma luganye okugyako ng'onoosiba before ba after ne yidi bbiri aziganye yidi lfitri ne yidi lafha ne ayamu tashiriki tezikkirizibwa kusiibibwa ayamu tashiriki ennaku ez'okwanika ennyama nga yidi lafha ewedde yidi lafha ekuziwa ennaku nnya ate yidi lfitiri ekuziba olunaku lumu tulifena ekuziba ennaku mmeka esooka n'ekuziba ku nnaku lwayiri lwennyini lwe tusala ebisolo olwa abha kati neegoberwa ennaku endala ssatu kumi na lumu kumi na bbiri ne kumi na ssatu kati baganda ffe basiba ennaku enjeru kumi na ssatu abayala kutandiika tumugamba nti nedda tokola ki tosiiba kubanga ennaku ezo tezikkirizibwa kusiibibwa lwaki bagaana okusiba ennaku z'okwanika ennyama ennyama gye mwasaziba ani banaagirya omuntu yenna buli w'asiiba omuntu w'omulamu obulungi bw'asiiba ate okulya kukendeera ffe ffekka abakasooka okulabikako ng'ate mu kusiiba mulamanzaani ate okulya kweyongera bwewaddewo ekimanyi nti ate abantu mulamanzaani abamu bagejjera mu bugejjezi alya n'asinga ne bulijjo so ng'ekigendo kya lamanzaani kukendeeza kukola ki okulya niye abamu ate atabuka butabusi n'asinga ne bulijjo era mugenda okumala kukola manzaani ng'agejjuuse zenna nzito waasyetegeera ii n'ofuna omukisa gwa lamanzaani ati n'ogejereyo obugejezi kakati bwe tuba nga tumaze okusala ebisolo ennaku eziddako bbiri kumi na lumu kumi na bbiri kumi na ssatu zita ayamu tashiriik ennaku ez'okwanika ennyama tezikkirizibwa kusibibwa ddamu tulabe عن أبي عبيد مولى بن أزهر أبي عبيد مولى ابن أزهر ويتابع وتابع نعم أمن يجي سعد بن واسمه سعد بن عبيد قال شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه نسال صلاة العيد شهدت العيد مع عمر بن الخطاب نسال الصلاة يا عيد نعمر عمر يلي أميري يلي أسازيز الصلاة يا عيد فقال هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما هذان اليومان إذن النكو بيدي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما نبي عزيز وزي سيبا عمر ركو يلياس عزيزا يدي مكتوبة يدي يلياس مير أبانتو نبغان تزن النكو بيدي نبي صلى الله عليه وسلم يغانو زيكو لكي وزي سيبا نعم يوم فطركم من صيامكم ونأكل بسيبلك أتوفى من رمضان أتوفى من كسيبة يدي الفطر واليوم الآخر تأكلون فيه من نسككم واليوم الآخر تأكلون فيه من نسككم ونأكل أكبر بمولي بمسازي يدي الأضحى حديث رجع جب أميري باسازنجا يدي نبي أميري بفابين نكوزين مكاموان abaami abamu babukula mu ssente mwokka nakwefuula vumbi mu muzikiti naye omukwasa eswala ng'eyo oba kutuba ate mukyanga wuyo amiri muminin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu abyonna abyekwatiramu neyiriyi agisaazizza takumye kusaza busaza yiridi neyirimu agibawadde bataabe abataaliwo nga nabbi asomesa sallallahu alaihi wasallama nam عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يومين الفطر والنهر وعن الصماء وأن يحتبي الرجل في ثوب واحد وعن الصلاة بعد الصبح والعصر حديثي إدمين سونغانينجيكو ezajja mu hadiifi eno nga azigaana ddamu
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي سعيد الخدري أمن يجي سعدي بن مالك بن سنان الخدري من مدينة رضي الله عنه أتغامبي تي نبي صلى الله عليه وسلم يزيز أكسبنك أبدي تتلبي مبقى يوم الفطر ويوم النهر رجل يسا يوم النهر النهر كفميتا النهر شكذا قلت كبانج نغمية تباجي سالة بفميتا فميتا تباجي سالة نغمبوزي وبينت بفميتا فميتا جيما تكاقايو بفميتا مرسينغو للوانف تبيتا النهر فصلي لربك وانحر أي يدي الأضحى سوكو سالي يدي بومالوديو في ميتين غمية يو جوك لانتبان توان أغرونزي وغرين يوم غمية سيمو انت كوانجي انت تسولة غلامبا دونغ غلامبا دونغ انت تبو سفولة أتي غمية تسولة غلامبا تبيرا في انتبيرا من tropical forest بلوا نفري من desert kati Allah na kulange ngamia eyangirwa nyo desert edungu atente ezangirwa nyo tropical forest ebibira bira eri ngamia yokosiwa nyonge linye ku busubi nga mu kisawe ngecho nga kuliko otuzizi ebigere byagala kulwala bulwazi songa atobe linye ku njazi naga yinja ate banamu uyu munye olwazi na amayinja kyeki olwazi n'obusubi kyeki kaluve nnyo oyo Allah tabaraka wa taala kuruwa haziyazi aga inja inja musenyo goo cha tena buzimu niye katika kumacha usui wabisi bisi neri nyako weti wabugiru wa yu utawanyizi joyo Allah tabara kwa taala mchula bangi cha amanya ate uwechi wa chinafu kuwanga wabanga wita kuruwa hazi chumani wetu za ate kuhusui tosanga chichi buzimu katibali bantu walunzi wanga mia chawaga tifasali lili rubika wanhat erabwe bigirizo bula ganti ana sala buhiya inakusoka kusala ana sala buhiya inakusoka kusala fasalli li rabbika sala salatu al-eid al-adha wanhat odiyof mite en soloyo onakulwa eid al-adha lina manya manji lina manya kalibwa wali walita yawm an-nahr onakulwa kufumita eibanga mia ati yawm al-adha ونقول كسلة الضحية إيبانتي كسلة الضحية كسلة الذبح كسلة إيبنا يوم الحج ونقول حجة إيبانويتا الله بالويتا من سورة التوبة يوم الحج الأكبر ونقول حجة ونيني أبالي وكزكو حجة في شمانين ونقول بيروشا سينزو كبار وزيتو ونيوم يكروجا حجة ila alhamdulillah nze hija zoneze naka kula runaku lulisingu kutia wendu malama nya hiji ya wende luzito wanyo nyo bahaji wako wa nsula jikubia lulimi abaganda waga nti nsula jikulachi wangi nsula wakua kunyindo leto mkono na okula vote neka tulo woko wanga mkono guja yu ntugusha asuro kwa wakuzi wajigo ya narushi mkono guli wala nyo guna hafira yo mjeno buko ye yomul hajj al akbar kuba hajj teba turuba turuba la yomul haidi luitwa yomul haidi yomul nahar yomul hajj yomul abha yomul hajj al akbar guna manyangalu na kuholu kuba hajj turuba la yomul haidi kuba anga boti baina hidi abagenzi tugenda nga kukola hijja n'obuuza abantu yidi ya feeruwa haji talina yidi emikolo gyokka gyolina okukola olunaku olwo toyinza nakumanya nti lwa yidi oba mu malungu okola mikolo oba mu malungu nga bukwefuka n'emiki n'emikolo sooka n'okera ku makya n'ogera n'okuba ekiwagi izo kilomita zinga mukaaga nakigere kati ddayo tusabe yidi kyokka kyokka ekyo kikumala okuddayo tutasiba n'otaddayo okugera ku bya yidi okuseeguka kilomita zi mukaaga mu ddungu nam
kubanga jukira nti kilomita emu eyeddungu ezitowe yaffe ey'omukibira kilomita zisatu emu eyeddungu gitambula amanyi g'okozesa wano waffe mu kibira butambudde kilomita zisatu kubanga n'omukka gwossa mu nkalu guva mu njazi ate ffe wano mu bibira guva mu bisi guva mu miti tebifenna mu ddungu omukka gw'osika osse gukunyuunyunta mutuzzi kubanga guyingira mu kalu ate mu bibira omukka gw'osika munda gutwalamu bibala kubanga guva mu bimera kati amanyi g'okozesa okutambula kilomita ennamba mu ddungu gaba mangi nnyo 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 okusinga wano ogatta mu kibira eno waffe bwotambudde kilomita zisatu okkoowa okwo bwe mumala okkuba ekiwagi ne mulumba kaaba mwenajjatula ennundi musanvu bwoli bwawulira okwetola kaaba emirundi musanvu aloze bakuliisa biyenja lw'ompiso omulundi gwokka gwomu bwe gutyo oba oyo yakasera nga n'amazzi ofuuwa oti mazzi ogumu bwe kiba nga okwetola kaaba emirundi musanvu kitwala wano awa njagala ombuulire oba otambulidde wano awa oba otuuse ewa okwetula kaaba emirundi musanvu kitwala wano awa lugendo luba luwanvu luba otambudde era ng'okyatusaba yidi obukoowa obuli awo kati ate bwe tuva ne tugenda ku Safa ne Marwa nakyo kitwala wano awa endala atali fiiti agenda okuvawo mulina kupeenikiira omusawo Arwa mutwa okupeenikira buli wamu wanuma era Allah abanga kuwadde sente Sekaluyima genda okole ekijja ng'okyali Allah bakuwa sente eri fiziko nnyo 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 omuvubuka olawo n'omuvubuka akutuka kale ate omukadde omuvubuka ne mukutula ne muteeka awo ng'addugala atobye naye ng'alaba ng'atukula era alaba ali oke naye nno ebyo byonna tubyogera nga maze ennaku ssatu tanaaba tasula mu nju okutuuka okukola ebyo asula mukampinga kampinga eyo malungu ne musulako ne mweyongereruza hijja esaaga military training kukampinga malungu lungu bisika nankani kuliko ekikopo kireebeeta kuliko kazinzimya k'amazzi g'onoonywa byakisika wutu kiki mulimu omuswaki ne toothpaste mukasawoko bimala tolita bingi toothpaste n'omuswaki n'obusente naaba alina ebidagaladagala simanyi nu lya kanser nu lya nankani nu lya pressure nu sukaali teeka wano matwolekera kati ku yomul hajji fe bitubeera mu idi eno bahaji liba mukutunkana mikolo lunaku olusembayo mu hijja oluliko emikolo emingi nga tegisula ate nga gizitowa nga gizitowa nnyo gizitowa ogenda kwetula kaaba ne Safa ne Marwa byokka ebyo bikumala okuba nti okooye kati olunaku lwa hijja lwe lwayidi yawmu lhajji l akbar yawmu l id l adha yawmu l nahar era bituba yawmu nahar tugambye nahar kitegeeza ki okufumita bwobanga okisanze wonna oba mu quran oba mu hadith ategeezamu yawmu l id l adha kubanga tunuharu al ibil engamiya yeefumitibwa bufumitibwa togisala nga bebakola ente oba embuzi nam ثم وعن السماء واشتمال السماء واشتمال السماء يبقى شي جنب اهو ايه وعن السماء وعن اشتمال السماء وعن اشتمال السماء بشري oyo omuwandiisi w'ekitabo yabuukamu ekigambo ishtimaali samma nabbi yaziyiza okwesiba olugoye n'osiba emikono ng'okukwata ettawulo n'ogizingirira bw'oti ng'emikono gisibidde muno kyabibategeeza ishtimaali samma kubanga weetaaga emikono singa ofuna obuzibu onoerwa nako oti ishtimaali samma kwe kusiba olugoye ng'emikono gyo tekisobola kukola bwe giti
kibeta ishtimali sama obosi byo wonna natuenda kuyikyusizo nabi yakiziyiza sallallahu alaihi wasallama olugoye lwoba olutadde kuno lulina okubanga luli flexible so okukyusa emikono nekikola bwekiki kubanga oyinza okufuna obwetaavu bw'okwerwanako ngate emikono wagikoze ki wagizinzeeko singa bakusibye kubanga ate nga bakusibye gwosalawo waliwo abazadde abamu ngaakwata omwana amaze omumuna aze namusiba tawulo obukono bwona nabusibira kuno abazadde abamu balaba ngaakaana kava kuna bakusibye tawulo bwe kati bwe kasinzituka okugwa tebayo kikayamba emikono gina giri muki munda emikono gina kuba bwe nosiba noyisamu ekiddako wa an yahtabiya rajulu min thawbin wahid okusalako nga weesibye ettawulo kiri haramu okusalako nga weesibye ettawulo n'omuntu okutula ng'asazeeko ng'alina olugoye lumu kubanga emikisa gy'okubeera obukunyi eri banno mingi okusalako tukumanyi kwekuno abamu ne bagana nabbi agaana okusalako sallallahu alaihi wasallam beesimbisa eyo hadithi tagananga okusalako yagana kusalako ng'oyambadde bw'otyo olw'ensonga nti emikisa gy'okusigala obukunya ng'oli mu lugoye lumu giba mingi naye era n'okusalako tebamala gasalako buli wamu kisinzira baani b'oli nabo bw'oba ng'oli mu batabani bo salako naye tojja kugenda ku bantu bavunaanyizibwa bw'otule nga kuluhaliwa oli mu ddala sosomesa ngulukulibwa abantu bawe ekitiibwa yenna yagala okusalako olindi ozaale abaana awo oba osalako salako naye kyagaanye kwe kusalako ng'oli mu lugoye luki lumu kubanga ojja kuleeta obuzibu ebitundu bye ebimu bidde ku ngulu then okusalako kukkirizibwa naye maa muraat ahwali nnaasi ng'otunuulidde abantu b'oli nabo tumala gasalako ogenzi bwa mukadde wo osazeeko tudde mu bantu bavunaanyizibwa osazeeko tudde mu bantu basomesa waliwo egendereza bamasheekhe abo nga basomesa basheekhe fauzaani basheekhe atuulira ddala bwati so si kunankani kuno kulu kuliko kuno gwenagize bwati agudde eri mu bitebe yakoze bwati abamu abasomesa batuula buli osanga omuvuka atudde ku mimbali okugula okumukulye n'okumukulye tula bulungi ssebo kati mimba lyemu okumuwa ku linnya eno waggulu ku mimba ly okumu eri wansi tumbalabanku okumukulya eno waggulu ku mimba ly okumukulya eri wansi atudde yenoza gyetayikondo abantu bano webajja okusomako mu byonna kyonna okusooka oba wakitiibwa ng'omala obba wekitiibwa bajja kuwuliza ebigambo byo naye mukuba wekitiibwa bakulaba mukuba wekitiibwa bakulaba n'obbakkakkanya bakulaba olimu ddalasa ng'ojjayo ensimu bwesi okweyogerako ne banno ozizaayo ojjayo amasimu ng'okubira simu givee kusooka oba abantu ekitiibwa bweba onookwata essimu zetugaana saba tebannange waliwo essimu yabuvunaanyiza wenna gimesi nga nyinza ofuna oba waliwo obuzibu enna ku ssimu yange munzikirize enkwata essimu egi abantu baffe bagenda ku mimbali bakyalina tukyalina obuzibu bungi nnyo ku mimbali na omuvuka atula mu ddaasa n'asalako ddaasa n'asumulula birimu n'asumulula hadithi naye ng'asazeeko bw'ati na ebigambo byaffe tetuna bisabika bafulumya bu audio waliwo buvideo bwemufulumya ne muteeka ku whatsapp naye nga bantu bakubawo bigambo binene bawo bigambo binene bawo bigambo binene aliti wa an yahtabiya rajulu min thawbin wahid nabbi agaana okuba nti osalako okutula ng'osazeeko ng'olina olugoye lumu ekimuganyisa ekyo okuba nti olugoye luli lumu emikisa gy'okuba nti osigala bukunya giri waggulu kubanga olugoye lukka nam wa an sala baada subuhi walasir ebyo twabisoma okusala ngaesala ya subuhi nga yakaggwa tewaliwo sala n'essala eyasiri ngaewedde tewaliwo sala twabiraba eri mu
الأوقات المنهي عنه إبسل بتكيز بكسال الوام. نعم. أخرجه مسلم بتمامه وأخرج البخاري الصوم فقط. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خليفة. من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 حريفة. وكسبوا نقرمو نقولوا سبيل الله الله تبارك وتعالى أقيسا يوم ليلو إمياكا سانف okusiba unaku lwa sunna lumu kakati muzimu kunaku za dali seyeze beye zisibibwa eza sunna beru fi sabili lati ategeza wewa umilimo jone yokuweleza Allah ngo mtu adagina mdarus nasiba ngo mtu adagina muhijja nasiba ngo mtu alimu jihad nasiba mtu alimu safari yokusoma yirimu nasiba chategezanti man swama yawman fi sabili la hazito wachi ba'ada Allah wajihahu aninari 70 harifa Allah chamuwa okuva omuliro we guli mpaka kutuka wali waliwe miaka 7 distance yatambuye miaka 7 ye distance ili wakati we nomuliro ekigambo harifa chitegeza mwaka nyinga kiva mu harifa season ensiza banefu bali abazungu amaguru meru abawarabu bali season izi winter summer bishi ziba nnya mu mwaka dwa season imeka esho eta harifa season chwetani kati harifa ezinnya zikulu mu mwaka fyalla tukula shina season fashoro kusala uyambale jacketi ojireke ati bali waabo olwo time wetuuka nga oba oyagala abato oyagala jacket ino okubaako ati time netuuka nga bwogiteerako olwala kubanga yambadde ebisanyu basigiri ezo ensiza bannaffe kati balina sizoni nga bunyogovu esizoni bweggwako ne baba ne sizoni nga bafuluma mu bunyogovu okuyingira omusana naye eri wakati awo kati ne baba sizoni nga bayingidde omusana pereketya kanyewa niwa season ngo msana guweddeko bati katika kuingira muki bunyogovu anya zinziriza mu luzungu ne mu Luwarabu ba sine bantu babira ko ko mu Bulaya mu simanyi Dubai Jordani izo season ziri meka fetwasi nga kumanya ko nyo shita ne saif shita yesama saif ye winter wali endala bidi autumn spring how out of spring autumn ne spring akati ha autumn ya ruwa au wali embaga spring ya ruwa mugokuta nedda sagala gokuta yeweze bidawo ngava mu bunyogo basaliba ingira akasana wali bibirawo kakati mubyonne kyenjagaddemu harifa bye bintu ebyo bunyogovu kati bufuluma kati musana kaitu bufuluma yo zi harifa ennya ezikola omwaka ekigambo harifa kitegeeza kiki mwaka naye nga kikozesezza kutegeezamu kiva mu sizoni ze ennya ezikola omwaka era nga buli sizoni ebaya myezi esatu esatu yemyezi kumi n'emeka kumi n'ebiri sizoni nnya emyezi kumi n'ebiri egikola omwaka naye siteeka nti zirina kuba zonna myezi esatu esatu waliwo bwotuuka nga kati ngamba warabu bo ate shita itwale banga deni shita itwale banga swaif omusana swaif itwale banga deni nyo mu warabu ate shita kaba katono wadde nori wanvu ye nekanone katoni wa eri myezi harifa ziba meka nya fe Allah nakola ensi ezaffe fesituine ebyo tetuina winter tetuina summer tukuba bukubi kintu netweyongerayo iraka ya misaa kutambula butambuzife ayagadde nasaka ekooti ayagadde natateekako neziri ensi olina okyusa engoye buli kaseera waliwo engoye wezituka nemuziteeka mu kabada nga tezikyakola
katini mujja yendala katini butukizi ni muzijja ni muzizza ni mujja yuziri gabita busi twifenda twaina nga sheikh wa mitanga seka Hussein Amir Kato oyo nga bomulaba jeyo jacket manyubunyogovu bususe nga tayambula jacket nga mugumu nnyonyo watukira okujeyo jacket nga mwakambula jacket nga mukaga yalinga msajja mugumu Allah mtukumire kakati tulabye wano nti man swama yawman fi sabilillah kiki kireso omuntu ono okuzitwa bwati ebintu aina ebi aina jihadu nafs kwenga okusiba onakula sunne ga jihadu nafs ate aina neri jihadi endala gyaliko eyokola hijja oba eyokusoma irimu obayo kati aba aina jihadi meka bii Allah kyava musula eddaala kyava musula ki aina jihadi es jihadu nafs neri gyabaliko oba yakunonya irimu okusiiba kigwa mu mirimu gya jihadu nafs kubanga buli w'osiiba oba olwanyisa omwoyo gwo okuva ku haramu oba olwanyisa omwoyo gwo okuva ku haramu naam qala al-musannif rahimahullah babu laylatil qadr insha allah wa barakallahu fikum wa jazakumullah khair tujja kubanga tutandikirawo ku laylatil qadri al-asbuya al-jay tujja kusaba bana naffe wiki ejja tulina kuwummulamu tulina mu safaati insha allah wiki ejja twayagala tusettinze safaali eyo tube nga tukomyewo ku lusande naye ng'omusomo gugalwawo ku sande ate walako nga netulemererwa sande ejja tetujja kusoma naye muno atubadde omugamba alime kujja tujja kuddamu sande baada aljahi oluvannyuma lwe sande ejja insha allah Naam, tugende ndibuzo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yongera koko muzindaro. Kumuma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Wenalisi nawasa nalinsi ba Monday ne Thursday. Naye kati nina mu miezi nasi kya siba. Ngoze ntia. Twasima ku kintu ekyo nga kyabuzibwa omu ku batusooka abalongoofu kyabuzibwa mwana wa buwala biyita nakufumbirwa yali asiba ennaku eza sunna asoma Quran asala llayiri nga tatalazzazu bil iman ngaawulira n'ekiwomerezo kyaki kya iman ekyobukkiriza weyafumbirwa byonna ne biggwawo ne Qur'an yajerabira byali yakwata Sheikh nambuuza nti ma alaqatuki bizawujatuki so kumbuliremu enkolagana yo ne balo omukyala namugamba nti as'aluka anil ibada utgul utasalni anil zawj nze nkugamba ibada mbuuza baze nzino byenjogera ko ibada tugombuuza kiki baze Sheikh namugamba nti ansa y'ekibuuzo ansa ekibuuzo kyo nti ate eruwa olwokuba nti oli azamanya balo toyinza nakubyogera enkolagana yo neebalo mbi wagyonoona ne Allah n'akugyako ebirungi bye ne Allah n'akugyako ebiki ebirungi bye okusiba kwange kwa sunna mpeeno Qur'ani yange mpeeno kusala llayiri mpeeno kubanga nabbi agamba sallallahu alayhi wa sallam nti walan tajida almar'a ladhata aliman hatta tuaddi haqqa zawjiha omukyala sigenda muleka akombe ku kyomeze kyabukkiriza mpaka ng'atuukiriza haqi za bba nabbi atugamba sallallahu alayhi wa sallam nti allah tayinza kumuteera imaani omukyala oyo ng'ali azamanya haqi za bba zimugyako kati ate ebikola imaani byebyo kusalako kiro kusiiba nnaku za sunna kusoma quran webyegatta mu kikuba ky'owuliramu ekiwoomerezo ky'obukkiriza katunona atugeye nti yawasa teyaddeyo okusiba manna lwakuna alina byali azamanya omukyala abitereeze alina byali azamanya mukyala we yeetereeze ne mukyala allah muddize ebyebbeeyi tulinayo bavubuka batuyita mu mikolo madalasa
Ninga mvuka mutonga mugaga mvundu. Muga irabi mu. Na kuta na ganti, kwa kucho mbudi dayo, sibidida ayo na mga ganti, Allah akuwade ebimu kubintu biyata tisa kuwa bantu mwangu, ye mali. Ajikabida bantu miaka nkaga. Wanuwafo kuzimba kunyumbe, tegele kika miaka nkaga kudeli. Nibu wabikuwa de kumiaka mimpi, ainebi akwetaza. Alina biakwetaza. Okuwe birunji bie vyo kumiaka mimpi, manya. Tumjoga. Todidatibi nubi ya kuwadbe, nubi kuzisa tumujoka. Sent. Niru muna sikia umfuku kaa, lakini ukula anga kaba. Nimuza tuluhachi. Nangati, wibigo vyo ngami vinyini vimbadengkola. Imari ya mwenyini jimbadengkola, tana imujogezi. Nga sichima yinti ya teye ya jimba. Nimuza nanti, okubiku ujako, ateni ya luawu. Okubiku ujako hefi. Atimi ya kula ji nivisi kila kusika zimpa mnanka niti oyugula vya ina sitoyu visi kila kumumua katikolo Allah vya atuwa nga vitunio kukwezi satitu wangiru mugondela mutuwa niko katia kuwa mchara katunito niko kutia zemanyo mchara na kujia kwa kusiba katiliza sallat sasa ya rabbi naam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salaam. Nze nsala ira kabiri ngenjobe vudeyo. Ate kusawa ngatanu, nsala ira kamnana ekyo kitufu. Okusala salati dhuha ngozi temye temiti wali buzibu. Unze okusoka kusala yo ngenjuba yakavayo lake noisawo bude no damu no sala yendala te wali buzibu. Salati dhuha lazimu kusala zino budo buwanfu. Musale za sunna esingo kuba no budo buwanfu yelayili. Wade singo gayari lirwa kubanga layili etandika nga tukamala subuhi nese yeguka mpaka nga bazinye subuhi etandika nga tukamala isha olumala salatu le isha layili ne etandika ayagadde okusala nga tanneba kako obaye baseeko naddawo obaye baseeko na asala naddawo mpaka kwazinye subuhi buha yeddako buha etandika ngenjuba yakavayo mpaka ngenjuba etuse wakati weggulu. Nezo mbili lezo zezikulirwa kugayalirirwa mu dunia yonna bwo yale tegera nti zigayalirirwa nnyo gwe wakoma ddyo zisala totubuulira kisigazi ezebbiti naye buha busaze okusala kanya nosala kebbiri nosika okolayo ebibyo noyongerayo enda tewali agaana kubanga akadde kakyalikeekamu na muwendo kwa laka idea wa soko kusale suali jwa gani shiro nita jibalila kubuha walu wa nafaba wakana ila naliko mdaru simuni nganti solatu ishiraq ya solati buha naga tishiri yo ya nchimpeza vweleza tiyajja kuni nganga kakati vivigumu sibi ya fiba nangi vivigumu ya wamanyi kakati hicha haba kula chidi hicha haginafine mbitaku kituo gila biafi solatu ishraq ya solatu buha mkasira kaya kasoka haba manyichi voge katinze ngambeji zifuneye biyangi vienjo gila tuwefe na hey, katia ganti solatu ishraq undala mebuha na yonji aa soya yemu ngiranga wola banti vosala ko ila kabili ngatuni mewaka ehe na yola yiri kaini uzika kumuenda na yono yongra ila yemu yiri. Tulifenda? Na. Echileto kuchusa amanya chichiru wa ishraq solati buha fi awal waktiha. Haba nyuwa gamba. Solati buha mkasira kasoka ili nyalichuka niwa ishraq. Bukiri ya mni fuka buha. Nelajidi wa lajidi nga tuneba kako. Buweba kama mni fuka tahajudi. Nere sigari edichi. Emu. Katiba chitikiza jatu ganti lajidi indala. Netahajudi indala. Ne qiyamul layli ne salatul layli ne witiri ne talawiya ate yili saleji yawula manya okusinzira wogitadde ne kisira kye tulimu bwe tuyita mu Ramadhani ku muzikiti nga maisha yakagwe batalawiya ate Ramadhani bwegwako etalawiya nga kivaawo na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam.
Nga man sallallahu alayhi wa sallama bwe yava mu ggulu teyasala subuhi kuba tulabanga salatu dhuhuli bagiyita salatu awwali. Wawandise bwatyo nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe bamala omulayikako essala yali tazimanyi nti bakola bwe bati ne basowana emikono ne basoma bino yali tamanyi sallallahu alayhi wa sallam. Tulifenna ono yabadde abuuza nti yasala subuhi sete zina mula alikwako nti ziri wajibu kubanga yalina osooka oziyiga n'obudde bwe yakomerawo sallallahu alayhi wa sallam n'awummulamu kubanga yali ava safaari kati eswala eyasooka okujja malayika najja n'atandika omuyigiriza ne bafuna wuzu ne bayimira ku musaalu namugamba nti jibuliru allamahu shadidu lquwa omusomesa w'ekirimaanyi mukambwe jibuliru n'ayimirira mu maaso ge nti allahu akbar ti allahu akbar natandika okusoma nga bw'asoma allahu akbar kati mavivi samia allahu nampinda kati wano yali dhuhuri yasooka omuyigiriza era dhuhuri wemala ogiyiga n'addayo n'adda mu kaseera ka asiru namusaza namuyigiriza asiru n'addayo n'adda mu kaseera ka magaribi n'addayo n'adda kuisha n'addayo paka zagwayo zonna ettaano naye buli swala bamusomesa omulundi ogu tebaddamu memory gye yayina sallallahu alayhi wa sallam yamuyitiramu mulundi gumu dhuhuri n'agikwata asiri n'agikwata magaribi isha naye mu kusooka zonna zaali za laka bbiri zonna zaali za laka bbiri nga sunnasenguka baasalanga eswala ttaano nga za laka bbiri bbiri bwe twamala okusenguka zonna ne zongerwako okujjako subuhi yayongerwako yo bayongeramu kusoma ne kuwanvuwa magaribi ne bongerako erakemu. Rifena? Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Lwaki abasoma Islam secondary Muawiya ibn Abi Sufyan bamuyita Dastabuni Muawiya? Dastabuni Muawiya? Yesu. Ya subhanallah yushabu wa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Muawiya ibn Abi Sufyan dawaina mulala. Wabanga Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu general wa umma bafuna omusango okukakkanya sahaba wa nabi sallallahu abo tebakkakkanyizibwa era tebogerwako era simanya kiwandiika wansi nti dasitabuni Muawiya subhanallah oyo musajja wa nabi sallallahu alayhi wa sallama omuka balwanyinamiki bye yayina basahaba be abatusomesa neyirimu bamuzaala mu kibuga Makka wewunye ne nyina yennyini yali genero munnamagye Hindu binti Utba ono yagulira omutemu Hamuza yazaala omuvubuka oyo omukyalo oyo Hindu yagulira omutemu Hamuza yazaala Muawiya kyokka nga omutabani we yeegatadda ku nabbi yakyali yeena akyatuwanyisa radiyallahu anhu ate ne Hindu naye oluvannyuma ate naye yatula shahada era naye radiyallahu anha abawandika Islam simanyire ddala nasomako ku musajja wamwetanga Uthman Danfodio era mubayisira epepa simanyi bikoze bitya wa ngino tuke Saudi Arabia nga Uthman Danfodio manyagazira ibulaliza abitabo ngati nitwasoma nga omusajja omutemu kumbi yali musajja musomesa wa aqida yali mwizi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yamusomako tawhidi najja mu West Africa wa Nigeria Cameroon nabasomesa tawhidi ne bagaana ne bagala omulwanyisa n'abalwanyisa bamutanga Uthman Danfodio rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a alimun jalil naye mu history balaga omusajja omuki omutemu namala kutuuka eri nga nakuliko nti Uthman Danfodio rahimahullah nga ate nzino simwagala ogenda okukebera nga mumanyi muwizi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mujaddidu lumma naye kati nno oyoye kali ye mumanyi bumanya naye Muawiya ibn Abi Sufyan sahaba wa nabbi inshallah tumusomako mu hadisi nyingi twamusomako wano kenyini twasoma hadisi nga bagala kuwasa Fatima binti Qais inna Muawiya wa aba jahami khatabani banjogereza uyu Muawiya ibn Abi Sufyan ogamutandu ya istabu
ekigambo tekyogerwa ku basaba ba nabi sallallahu alaihi wasallam, tekyogerwa ku basaba. Bwo buli oyagala nnyo okwogera ebigambo ng'ebyogere kuffe, bannakunkunya edda ng'ensera y'okumugugu. Naye basaba ba nabi sallallahu alaihi wasallama la yuthkaru illa bikhayr, tebogerwako kujjako kirungi. Era yatugaana majara baina sahaba, ebyaliwo bibulabanga ntiwatandika bakwata ensobi wano ali yali musobya akati waki era gamba Aisha bwati ne gundi ono wenze mukumusalira gwe gwani asalira bali. Ebyatugaana nti bibulabanga ebyali mu bogwe sirika kubanga tuli muwaiti yaabwe, tuli muwaiti yaabwe, tulina okumanya waiti. Wala Sheikh Jassi, Sheikh Muhammad Nasr, Sheikh Muhammad Siddiq al-Minshar, Muslim wa Qur'an. Bal ya chakule mbede kati monsiyo na Muslim wa Qur'an al-Karim. Nyinga ya falu kumwenda kaga lukumwenda kaga mumwenda. Kufenao ni tuwali nomu ya liwo. Lukumwenda kaga mumwenda lu ya fiil. Nima lugu ziko nage tulina aga ulirua ya chakule mbede. Usanga bavuka nga bamukwa ensobi nga bali bizi bamunojola naye nga amunojola ensobi nejjuzo emu bwe etagina mutwe tamanyi kirasi ye ne weitagimanyi weiti yeerijjako tagimanyi nejjuzo emu ye kennyini emulimi omuteeka okugisa mu mutwe ali ku musajja akwatiridde sencyali ennamba mu Qur'an. Tulina okumanya weiti yaffe. Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu yaweleza nnyo umeno yakulembera emyaka ana, yasooka n'okulembera e Damasiko emyaka abiri. Bwe batta Ali radiyallahu anhu n'akwata umma yennyini yonna, yasooka kubeera mukulembeze wa kitundu nti amiri we Masaka nga bugamba Masaka. Naam, bwe batta Ali ibn Abi Talibi n'akwata umma yonna emyaka emirala abiri. Era Allah kwe yayisiza okujjawo okutemula ba amiru baatemula nga okuva ku Umaru, Uthman, Ali radiyallahu anhu baatemula nga batemule. Ye bwe yakwata entebe n'akirwanyisa kiveewo, era Allah n'asaasira ne kivaawo kubanga kali kafuse kagenderere. Oyo sahaba ate musomesa waffe takkakkanyiza basahaba bannabbi bonna oluulu mbenkanya bagibwako irimu tebatulimba era tebakkakkanyiza. Bw'ayogera ekigambo nti nabbi yatugamba bw'ati tetuddeyo mubuuza kasita basahaba kubanga tetuyinza kutemerera nabbi, tetuyinza muwanda bigambo sallallahu alaihi wasallam. Na badde sikiwulyanga nako nti bwekityo bwe kiri. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Aika abada tukulira kasaka samari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agami nti kimu kya kubiri sikisawazi eleta wano nsome wano munafe ya ino garubini sinazigula kakati munafe agambye awadda kumuladisi ya nabbi nabbi Dawudi ngeji agabanyanga mwekiro naga nti mu buddo obwekiro ekimu ekyokubiri ze saawa mukaaga zaalizanga zakwebaka, ekimu ekyokusatu ze saawa nnya za ibada, ekimu ekyomukaaga ziba saawa bbiri bwe zigatamu ziba kumi na bbiri. Kati onamanyi fraction zono kati nenfuna nga bano nga mukaaga basi yamunyika inshallah. Na barakallahu fi agambye nti kimu kyakubiri ze saawa mukaaga kana yanaamu nisfu layli wa yaqumu thuluthahu, ekimu ekyokusatu ze saawa nnya nga za ibada. Nabbi Dawudi alayhi salaam wa yanaamu sudusahu, ekimu ekyomukaaga ze 2 hours. Naddamu neyebaka aleme kusumagira enkya ng'akola ebyuma bye n'okubibakubawetemu emirimu gitambule. Na barakallahu fika, kakoze omulimu omulungi nnyo kibula gee nti nenfunanga bano bana fraction ziba tezijaddeyo kuntawaanya. Na
agamba nti imamu wemba ngenza okukola hijja negwa nzikirizibwa okusuubula okukola hijja negwa nzikirizibwa okusuubula uhilla lakum sayidu lbahri wa taamuhu mataan lakum walisayara Allah yakkiriza okuyigga kuluka mu nnyanja ng'oli mu hijja n'obusuubuzi walisayara n'obusuubuzi yenno baani abava e Uganda ne bagenda mu hijja ne batasuubula era bona olugira nti wala mu katale njagala masimu 50 njagala nanka n'omubuuza we tuzipezi kukola ibada nti nze ndi musuubuzi bonna basinga basuubula uhilla lakum kiri halaali uhilla lakum sayidu lbahri okuyiga mu nnyanja wa taamuhu n'okulya ebivudde mu nnyanja nam walisayara n'ebyobusuubuzi wahurima alaikum ma dumtum huruma wahurima alaikum sayidu lbarri ma dumtum huruma kiri halaamu okuyiga ku lukalu ng'oli muhijja bwe tuba tubisomesa bahaji bakubuuza kakati okuyiga mutumalire namwe ebiseera kati nga njiga ntandikirawa hijja teyasse eggulo waliwo abasajja sizoni regimu ezaali enjizi centuries nga abantu bayizzi nemuli banafu bunafu hijja teyasse eggulo kulowooza nti gwe ebyokuyiga tebikukwataho waliyo abasajja nga babayizzi omuntu yenna ng'alina ekintu kyabeeramu nam naba ng'aidde atambule najja akirengera bw'ati amagezi gagenda ku ekyo kati n'ojja otambula n'omusajja nga muzannyi wa mupiira ne muyita ku kisaawe nga bakasamba ayimirira namu kati abayizi bwe babatwalanga mu hijja olwokuba nti emyoyo gyabwe kukola ki najja alengera akamyu mugaa liri ddungu olwo mutuuka nga waliwo engeri yagempaaka naki nga baagala kagoba allah n'ateekawo amateeka okuyigga mu nnyanja kukkirizibwa kwe kuvuba yalla kwita kuyigga sayidu lbahri kuyigga kw'omu nnyanja ate sayidu lbarri kwe kuyigga okwo ku lukalu kuli haramu ku bahaaji naye sayaara ebyobusuubuzi teryagaana bali n'emirimu gyennyini mu kukola hijja gibaamu kubanga mu kukola hijja mbaamu abafumbi b'emmere abafumbi bakyayi abantu baba bangi bantu baba bangi onaafumba bukyayi naafunayo obusente bwafumba lwakuba ffe abamu kwetekka mu lungereza lungi mu hijja mulimu emirimu mingi ofunamu n'esente zitagambika gwogula kibini kati n'ekyamasanyalazi n'obukopo ng'oteeka awo ng'osirika abantu bajja kujja bagula ekyayi ovayo ng'ofunye n'esente zigenda mu mutwalo gwa ddoola kubanga eri nsi eyokya amazzi aganywa tegamumatiza nnyonta naye kakyayi kaleeta mangu okuba nti oweweera gwogula gubinikako guno oguzungu ne kali kasiiti kaago ng'oteeka mumasanyalazi oti naye omuntu omuganda y'omu ku bantu abazibwa ennyo ennyo kati mbangu ebbeeyi awo mbangu ebbeeyi emirimu egiri halaali ngo gwaki ebbeeyi kyokka ebiri haramu ate tetubitya ebiri haramu tubiyingirira ekibuuzo ekisembayo inshaallah imaamu kikkirizibwa okulaba obutambi bw'omukwano obutambi bw'omukwano esebo tewali bwetaaga kulaba butambi tewali bwetaaga kulaba bukwamu obutambi bw'omukwano buseegu ebyonona bulamu bwo naddala obuseegu obutambi bubi nnyo nnyo bwe buleese endwadde ezikutta akati omulembe guno emisango egisinga okwera mu bawalimu abaami banafu mu kisaawe naye bitambi ezo tezina kyezikwongerako wabula zikujjako by'olina tebiriimu kalungi wabula birimu bulabe ebyobulabe bye bijjudde omwo kyabulabe nnyo abantu okulaba entambi ezo ez'obuseegu olw'ensonga nti alabamu ebintu n'agende wa munne ng'ayagala babikole takimanyi nti bali ba professional bakozesa n'agadagaladagala balina ne training ze bayitamu okutuuka ku ekyo era ebyo bifirimu bise n'obufumu bw'abantu wabeera mukyala alowooza oli omwami siniya nga bali bakozesa gadagalaga kayaza omwami gwalina tabina kyamanyi oba wabeera mwami alowooza omukyala tabisobola nga bulaba omupiira gw'abazungu nga bagusamba abaffe bagusamba bwe batyo na
waliwe genzo mpia kwa bazungu gula woku yita ugwa fulu kasera kukasuka buli kasera kukula chini obudu obu singa bugwira mukasuka ugwa guli guwa kuchisawe wansinga kutambula luwachi bali nabye bayita mu bilala okole ebyo tufunye ku misango egimu nga giva mu ebyo bintu ebyo byabirabye naloza muna abisobola kumbi bali bazanyira ku balala banyi banjaga tibakyalina bantu tulifenda bajjajja baffe bali balungi nnyo era bali balamu nnyo tebafuna omukisa omulungi tebalaba bintu ebyo tebalaba bintu ebyo era ng'agenda ku nkumbi ye n'agenda n'avuga akagaali n'agenda mu tawuni n'agula omunnyo nadde ewaffe wa mukyala we baasi nga tulabangako ku muntu yenna nga tayambadde okugyako oyo ne mukyala we naye bwato bwali ebintu ebyo edda bavubuka baffe abato bansoma senior 4 senior 6 university bibaleetedde agazibu gangi nnyo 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 agena otuuka okufuna omukyala nga tekyalina makulu fuse zonna yazisirizasiriza dda tezikyafumya muliro kati ate nga tutunga n'olwo tubirako ekyo kimu mukaseera misango kaseera misango wa imamu kaseera misango wa imamu Allah tabaraka wa taala tuba kubanga yatulagira nnyo okubanga tusiikira ebintu bingi singa twanyumiza ebibeera mu maofiisi ga bayimaamu emisango egibeerayo 70% musango guli ogwogwo abakyala gwe baleeta obusiraamu bunnamula butya nveewo ngende nnonye omulala bangume kubanga kati nze nkooyi sina kyenkolawo tesinza kubeera na buraata wange mu nyumba kubanga kati abafuse brother amufumbira bufumbizi na mumwoleza oba obeera ne sisita we waka wakoleza engoye n'afumba n'emmere nemweba negantu ago ebyo ebintu bikolaga n'omukwano Allah yabikola nga biri otomatiki tolina kyoyetaga kulaba nga bwe laba omwana omuto ani amugamba nti yonka ani amugamba nti yavula ani amugamba nti katandika okutambula omubiri gwe gukikola gwokka guwulira nti kati ntuse ku kino kati ntuse ku kino kati ntuse ku kino n'omubiri guno gwatondebwa nga bwe gutyo era tayimu etuuka nogamba nti kati njagala kuwasa njagala kufumbirwa gwokka Allah yagukola nga gwina changesi zigenda zibaamu kati ebyo byonna byonna byogamba nti kulaba bino nabiri tolina kyoyifunayo okugyako okwonoona ate by'olina oba buyiseemu obutonotono oba bugamba banno ate ye Sheikh Fawzan Sheikh Uthaymin yagamba nti abantu balaba ebifirimu ebyo eby'obukaba batuka n'okuddaali okufukaba mu lutadi kubanga atunulira abantu bali bukunyi nooli obayita otya olaba n'oba obayinako obayita tokiza bali banga bambadde bwe bati ensonga eyo yakwegendereza ate ku mulembe guno byasusse kubanga byasembedde biri otakula butakuzi bwoti la ya ayuha alladhina amanu la yabluwannakum llahu bishaiin min assaidi tanaluhu aidikum wa rimahukum liyalamu man yakhafuhu bilghaibi bino byali Hudaibiya nebyo ebitu kati byebiri ku simu zaffe bino byali Hudaibiya maliriza nabyo kati Allah bituka ku simu zaffe tugende nti abasajja bedda babanga bayizi bwe twali tugende e Makka abasajja balini batugaana ne tugumba e Hudaibiya ne tugumba wa Hudaibiya gye twagumba kumbe Hudaibiya linnya lya katundu nga paapa jukira olina abasajja bayizi tugumbye muki baagenda okwetegereza bati nga paaka mulimu ensolo bayizi ya ayuha alladhina amanu la yabluwannakum llahu bishaiin min assaidi tanaluhu aidiyakum wa rimahukum Allah agenda bagezesa n'okuyigga nga totegana nakugoba agenda ozuukuka ekiro okunkumula nga akamyu kali ku tenti yasobola n'okakwata bwati naye ng'okuyigga kiri haramu bamuganya okuyigga yabagana okuyigga lwaki abagana okuyigga bali bagenda muwumula twagenye nti abagenda kukola emikolo tebayigga bali bali bagenda kukola mikolo tanaruhu airiya kumuwalimaha n'amafumu nga otodduka ensolo ogira bugizi bwoti n'ogifumita
ninga lwaki abagezesa nabyo liyalama Allahu man yakhafuhu bil ghaib alibi bane banamutya mukyama azukuse ekiro kunkumula okwetolola mu tenti yo akamyuka lyawo teri amulaba asooka kwata n'akabaga n'akakuba omukyomu n'akafumba n'alya kubanga bali bangi nnyo kyoza nti okubalaba baliyawo baba bangi nnyo baba bagumbye kahana fe Allah atulidde essimu kuliko obuseegu alaba ani atazibikule mu kyama liyalama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi ali mukalumu atudde teri amulaba eno n'eri n'eri ng'abikula Google babikula bifaananyi bya buseegu tanaluhu aidi ku mikono gituukawo butuusi giti natuwa ensonga liyalama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi ani anamutya mu kyama yesimu kati eyo basabaga nti bazuukukanga ng'ebulijjo ensolo ze bagoba emisinti ne batuuya na ziri awo naye nga kiri halamu gikwatako ate nga beetaavu eri ennyama beetaavu eri ki wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.